Butyo mbalamusizaako banyabo ne bassebo mwenna, buli mugyosinzira okulaba akatambi kano okwetoola ensi yonna gye kanakusanga. Nsuubira nti oli bulungi munnange. Olunaku lwakutaano, ennaku z'omwezi ziri 25 ezakkonka ku mwezi ogw'omusanvu, omwaka 2025. Kansuubire nti muli bulungi. Nga bwe mbasuubiza ku saa 12 nti nja kuba ntumbudde, era nze nzuuyo ngobye mumale. Mwena bakatuka mbalamusizaako mwenna, kansuubire nti muli bulungi. Wano obudde bwakibuugumiriza ekisusse ennyo, naye tujja kutambulirawo nga bwebimanyi nti zino ensi Katonda alinga ziyakolimira, naye ng'ate tewali kyakkola gye twaddukira okunoonya obubudamu. Naye ng'ate nyongera okubajjukiza nti eggwanga yaffe Uganda tulina oddirwana mpaka kuwulira bubi. Nga bulijjo nsooka mbabuuzaako mwena besiiba nabo nti mbalamusizaako banyabo ne bassebo mwenna abalangira Nambeja, basabale banaava aba buli wakabaka bonna obusanga mu Uganda. Kansuubire nti muli bulungi. Abali mu diaspora mwenna mbalamusizaako, abali mu America bekibugeneseza mbalamusizaako, abali Canada bekibugeneseza mbalamusizaako, abali Bungereza bekibugeneseza mbalamusizaako, kusemazinga bula mbalamusizaako, abali mu Asia buli nsi mbalamusizaako, semazinga bawalabu mbalamusizaako mwenna. Buli nsi gy'oli ng'oli mu Buwalabu nkulamusiza. Kansuubire nti oli bulungi, webale kukola, webale kubabeera mu. Kansuubire nti muli bulungi. Bwe nva mba njolekedde semazinga Africa. Mbalamusizaako banyabo ne bassebo mwenna, buli omu gy'osinza okulaba akatambi kano ng'oli mu Africa, buli nsi mw'oli nkulamusizaako mwenne, webale kukola, webale kubeeramu. Bwe nva mu Africa mba njolekedde waffe mu Uganda. Mbalamusizaako banyabo ne bassebo mwenna, buli omu gy'osinza okulaba akatambi kano mu Uganda. Simejja kano akusanga naye nga nkulamusiza. Kansuubire nti oli bulungi, webale kukola. Nfundikira ndi mu Kampala, Mukono, Wakiso, Entebe. Mbalamusizaako mwenda abantu abawangala mu bitundu bye. Kansuubire nti muli bulungi, abali mu maka gammwe, abali mu ofiisi zammwe, abali mu mutale, abali mu arcade, abali mu saaluuni, abali mu taxi nga mudde waka, n'abali ku boda boda stages, n'abali mu bitundu bine ebyenjawulo mu Uganda. Mbalamusiza. Kansuubire nti muli bulungi, webale kukola. Bwe mmala obabuuzaako, ngenda basaba buli muntu yenna wooli nkusaba osa osharinga akatambi kano. Information yali gyendeese nzibuuzimukko, naye mujja kutambuza akatambi kano mu mpola mpola. Olina option y'abantu 10, sharingirako mwenda, akamu akasigadde okateeke ku account yo, abantu bafune information. Nabagamba nti wano bro sharinga video eno, wano ntufuna notification kyosiyalinze mbangira banfunya notification tibo sharinze. Tekirina kyekikusala kwata video eno, genda ali ku share button nogisharinga ku account yo, page yo. Omuntu yenna atalina access mugukire ku page eno aba alaba. Nabagamba zino page zinywanyiza ntalo, baziwabira wabira wabira ddala nezikoowa, bazijjako notification. Facebook movement erina ebizibu byayo, kati ffe twasalawo tekusiga tetuvaawo. Kale ngenda kusaba osharinga video eno, tekina kikujjako. Bwe mmala okuga okusharinga video, njira okupita abantu bano wammanga. Nsaba omuntu yenna aliraanye Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi Owokubiri, empologoma ya Buganda, amuntaagingire oba amumpitire, amunnumire kutu, amugambe nti olunaku lwakutaano muzzukulu w'amazige Lumbuye aze ekipayopayo ne information etalinda ng'ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka. Nsaba muntaagingire wano abataka ba Buganda 52 bonna babeere ku video eno. Nsaba muntaagingire abalangira n'abambejja basaba ne bannaava. Njala mumpitira no Saluga Mulengejja, mumpitira no Agnes Naabaluga, Sara Kagere, David Wasajja babeere ku video eno. Nsaba mumpitira no sa president wange omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mr President, wonna wooli nkusaba ojjeko wano na information nyenjala okuyisaawo. Njala okuyita kuyita mwenna bakandidate abaatwala okusaba kwamwe ne mukutera ku kitebe kya National Platform nga mwagala kaadi, mbeetaagako wano mwenna. Nyando Yosofeeri nkwetaaga wano, muto wo Geno Sali Musale, mutabani wo Diddiggi, abasigadde bajja tusanga video ng'etandise era nga tutambuddeko. Ngenda kusaba kukisa bulango bugenda kubeera buna, then tulyoke tugende mu maaso ne video y'olwaleero. Tugenda kudduka ku speed ya kizungirizi, obudde tulina butono. Alright, kansooke nakala akalango. Protest vote Sweden Uganda NUP Swedish chapter 2026 protest vote elections campaign fundraising drive live on TikTok at Geno Madways. Host wekitiibwa Kitunzi, ono nga ye NUP EU diaspora, NUP EU diaspora leader, agenda okubira omukubo saako ne chairman wa NUP Swedish chapter omukulu Joel, naye agenda kubeerayo. Ebigenda okuteesebwako kwe kuli obweyamu obw'okuteekayo ensimbi, certificate, the upcoming NUP Diaspora Global Fundraising Day in August via Zoom, protest vote 2026. Ebibuuzo bijja kwetaagisa okuba nti bibuuzibwa. Eno egenda kubeera lunaku lw'enkya Kusa era genda kubeera ku lwenkya, ennaku z'omwezi 26, omwezi gw'omusanvu, 2025, saawa 1:30 eza Sweden, kyasooka nga eze saa 2:30 eza Uganda. Ash protest vote. Mwenda mutegeezeddwa abantu b'omu Europe nti obukulembeze bwa Sweden bugenda teekayo enkya okwogera ku TikTok n'okubaako ebintu ebiteesebwa ku mutimbagano. So akalamu kaba kawedde, era kano kankajjemu olw'ensonga nti olwomukaaga luba lwankya lwennyini lwennyini. Alright, kansooke empisewo kano. Kano kasoma bwe kati, kasoma 2025 Diaspora Canada Convention, which will take place in Toronto Airport Marriott Hotel. Dates 1st August to 3rd August 2025. Canadian stroke US delegates are invited. The international invitation delegates are invited. Vendors, the guest or the guest speaker, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, President of National Platform. For more information, you will contact Mr. Dennis Nsubuga Kalumba on his personal number +256 705 961148. Bino byonna bikutegeezeddwa omukunzi saabakunzi wa National Platform mu mambuka n'amaserengeta ga Amerika, omukulu Remy Ntambi. Yakutegeezezza okuba nti otegeeza banno nti ejja kubeerayo diaspora convention mu ggwanga lya Canada. So mubeereyo mu bungi nnyo, musobole okuba nga muyisaawo embeera zino, kuba tulina obudde butono nnyo. Alright, ako nako kawedde. Katuzizeko buno obubiri obusembayo. Alright, mwenna abaagala okunyeenya ku galiba enjole saako n'okubuza ebirowoozo byammwe nga mulyako zammwe ezimumengedde ebbanga, nkidda, mwenna abaagala okutamba okubuza ku birowoozo n'okunyeenya ku galiba enjole n'okunyeenya ku galiba enjole n'okulya ku ssente zammwe zimumenyedde ebbanga, mbategeeza nti JL oba Jobs Link Group presents the UG Festival 2025. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu and Nubian Lee will be in the house at Modern Park, Lower Modern, LN Modern, SM4 5HE, which will take place on the age is 17 and must be accompanied by any adult. Bakutegeeza nti omukolo guno ng'omukulembeze agenda kubeerayo ng'ayimba. Bakutegeeza nti gugenda kubeerayo ku lwomukaaga, genda kubeerayo ng'ennaku z'omwezi, gujja kubeera lwa mukaaga, ng'ennaku z'omwezi 6, omwezi ogw'omwenda. Gujja tandika ssaawa 6 ez'emisana, gukomekerezebwe ssaawa ndowooza 4 ez'ekiro ky'olunaku olw'eyo mu ggwanga lya Bungereza. Bakutegeezezza nti eno gyendagiro wagenda okubeera ekibbiitu kino mu Modern Park, Lower Modern, LN Modern, MSM, SM4 5HE. Bagambye nti omwana emyaka 17 n'oyo ali wansi w'emyaka egyo, bakutegeeza nti ojja kuba osobola okujja n'omuntu omukulu abe nga akola ki, akutambulirako ng'amateeka bwe galagira. Bakutegeeza nti attraction including live music, food, cultural dance, games, business exhibition, fashion show, fun fair and face printing. Ebisinga byonna byonna mujja kutuukirira omukulu Jose Jobs Link ne bakolagana nabo okutegeka ekivulu ekyo kyonna. Mubeereyo nga president n'omukulu Nubian Li bali mu nnyumba mu ggwanga lya Bungereza mu mwezi ogw'omwenda. Mubeereyo mu bungi nnyo. Kino tekiriiko muto mukulu, tekiriiko ani. Genda olye ku ssente zo, ne bw'ozikola teziwera. Abantu bangi mukola ssente ne mutaziryako, ne mukolerera abatwazi ne babba ebintu byammwe ne batuuka n'okubattira ku byeyo. Genda olye ku ssente zo ng'obudde bukyali. Okulya ssente si kulya mwana. Nyongera okujjukiza gwe, toli kuza kitaawo, toli kuza kitaawo n'abaana bato bagenda kubeera ku zaabwe. Buli muntu Katonda alina omukono gwe yamuwa. Genda olye ku ssente zo, ne bw'ozikola teziwera. Genda okwate essuwaani ya chips n'ekyennyanja, onywere giraasi ya bbiya, omanye nti ssente zo ziriddeko. Obulamu bwa kiseera. Ako kawedde. Kano ke kasembayo, tuleke tugende ku vidiyo yatuleese. Firebase Edu Entertainment on 1st August, Friends of Selector Devi Live Experience Venue, Hot Topic, Wampewo Gayaza, opposite Don Petrol Station, Lounge and Restaurant. The entrance range 2K or 20K, sorry, VIP 1M, VVIP 3M. Bookings, call on the following numbers. 0754 55000001 or 0706 712 5988 or 0789 705993 for more information about this function. Nkaddiremu nti Firebase Edu Entertainment bakutegeeza ngenda kuza omwezi 1, omwezi ogw'omunaana, mikwano gya kyali waffe Selector Devi bajja kuba bamujagulizaako ku kyayise Selector Devi Live Experience, ngeno ejja kubeera ku Hot Topic ewampewo, Gayaza Road, opposite Don Petrol Station, ku Lounge and Restaurant. Bagenda nti okuyingira mu lukale 20,000, emmeeza yakakadde, ate okuyingira mu lukale lwa 20,000, VIP akakadde, VVIP ya 3 miliyoni. Gwategedde, tegeeza muno, olw'ensonga nti obudde bukuweddeko, tolina budde. So mugende muwagire ekyali waffe oyo. Mwena ba celebrities abali e Kampala amanyi omwami ono, mugende mwegatteko. Kati awo tuba tuvuddewo, obulango babuweddeyo, tugenda ku vidiyo yatuleese. Alright, nyange enyogero bategeeza nti olumbi lwa muzeeyi wange omugenzi Davis Nsumba Katogo Muwanga Omutaka lwakusula mugenda kuza mwezi 15, ate enkeera nga 16 ateekebweko omusika mu maka ge enakirebe. Kale ntegeeza abantu b'omugombola ye Kiringa Ente, mu abatuuze b'omugombola Kiringa Ente enakirebe, saako abantu b'ekyengera, abantu b'okumukaaga, abantu b'omukinawa wa Kolokolo, abantu b'e Busega, abantu b'omundeeba ne mu Kampala, nti mukwano gwammwe bwe mutamanya nti yafa, abamuziika bamuziika, naye tugenda mwabiza olumbi ngenda kuza omwezi 15 ogw'omunaana, 16, kuteekako omusika mu maka ge Nakirebe mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Mawokota. N'olwensonga eyo obulango buba buwedde. Kati njala otandika vidiyo. Vidiyo yaliro egenda kubeera nzibumukko, njala tugikwasaganya mpola mpola. Ndowooza kansooke mmale okuyisaawo obulango, okumala okuyisaawo obubaka buno abantu bakutegeere, naddala akakiiko k'ebyokulonda aka National Platform abatabaddeeko mwenna. Kansooke mbategeeza, ekibiina kya National Platform saako People Power, nga ekitebe kyakyo kikulu kiri Kavule Makerere, bategeeza mwenna abeegwanyiza ebifo mu bukulembeze obw'enjawulo ku mitendera gyonna mu ggwanga nti okusunsulamu, okuddamu okwetegereza empapula zammwe kuddamu ku Mande eya wiiki ejja. Wabula mu butongole okumala okusengejjawo bonna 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 abaana balina ebisanyizo n'abamaze okunoonyerezebwako okuwebwa kaadi, kaadi zijja tandika okugaba mwezi ogw'omwenda. Nkiddamu, okuddamu otunula mu mpapula za bonna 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 na biki ebisanyizo bye balina kuddamu ku Mande. Wabula okugaba kaadi za National Platform, okugaa nti gundi yagitutte agenda gyesimbako, kaadi zino zigenda ga mwezi ogw'omwenda, ennaku z'omwezi bajja zitubu, naye nga mu gw'omwenda. So njagadde obategeeza mwenna kino kitulakawa. Kino kitegeeza nti bambi gwe wenna nga wali project nga bakusindika ojja okola okukyankalanya oba ojja otandika okweyogeza nga olwanobako, obudde toyina. Nze njagala kutegeeza nti oba okimanyi naye ngaomukisa gwo teguliwo gwakufuna kadi, nga naawe okimanyi mu mutima, eno Salimu Sale yansindika, Anita Amongi yansindika, Mpuuga yansindika, Lukwago yansindika, ngende nkyankalanye nfune kadi. Jajja genda weesimbe mu kibiina kyo ngaobudde bukyali. Kaadi za National Platform ez'obukulembeze bwonna bagenda zigaba mu gw'omwenda, eri tetumanyi lunaku kine, mu gw'omwenda. Kati bwobanga bakusindika ngolowooza ogenda kufuna eno kaadi oba kukyankalanya, nkuwagaabuwa terukwate kaadi, terudduko oddeyo mu kibiina kyo ngaobudde bukyali, ofune kaadi yo nga budde bukyali. Ene waffe yo tukigambye zigaba mu gwa mwenda, tetumanyi naku z'omwezi mmeka. Ompuliddeko bulungi nnyo? Tetumanyi munaku z'omwezi ne mu gw'omwenda. Kati gwe abadde alinda okukyankalanya bwe sime, toyina budde, oli waddembe okukwatamu obugugu bwo noddayo nga budde bukyali. So ndowooza njagadde mbategeeze, okuli ba MP, bakansalazi, bachairman lwesifi n'abalala, mbategeeza kaadi za NUP zigenda ga mwezi ogw'omwenda, nenaku z'omwezi sizimanyi. Kati gwe yajja okukyankalanya ngono, nga naawe okimanyi nti Anita Amongi yakusindika, naawe okimanyi nti Lukwago yakusindika, naawe okimanyi nti Mpuuga yakusindika n'abalala nti okime kaadi, bambi kwata ebintu byo ngaobudde bukyali. Ffeno tukyalina okwekenneenya, tetugenda kulaba, tetugenda kuleka nga tetukyusizza jjinja. Buli jjinja tulina oddikyusa, okulikyusa oddiza eno. Kale mwe mumanyi ffe ogwaffe tugukoze ne president webalijjo baliredda. Njagala obategeeza nga obudde bukyali. Alright, kale katutandikire wano, katutandikire wano, tetulina kyakkola. Mr President n'akakiiko akasunsuzi aka National Unity Platform, mumpulirize bulungi nnyo. Njagadde mbaleetereyo enkwezenge ziringa bbiri, njagadde mbaleetereyo enkwezenge ziringa bbiri. Ez'okulwokusatu nazibalaga, ku lwokutaano ndeese enkwezenge endala. Kati Mr President saako n'akakiiko akasunsula, omwami ono gwe mulaba oyo, oyo si waffe. Mukulu ono wa PP wa ADF, Mpuuga yamusindika. Oyo gwe bayita Sebyala, Saalongo Sebyala Charles, gwe bayita omusawo wammwe ono, bambi mbw agenda kwesimba mu constituency, simanyi Katikamu North constituency. Ono Saalongo Sebyala Charles ono si waffe, ono wa PP wa ADF, muyekera wa ADF, muyekera wa ADF eyampuuga. Omanyi mwetaaga nnyo obujulizi, njagala bba bujulizi, esikola bintu nga temuli ki, nga tebuli bujulizi. Olwo lukangagga lw'amannya ag'abakungu abaali mu ADF, muwulya bulungi nnyo. Kati ndowooza mumulaba wuuno wano, Charles ani, Charles Sebyala, si yoyo wano? Mwaŋŋamba tembira bulungi, ngenda basomera olukala olwo. Wuuyo awo agamanya mujja kulabako Charles Sebyala. Kambasomere. Charles Sebyala ye secretary for agriculture, ye secretary for agriculture mu Democratic Front eya mukulu Mathias Mpuuga. Sebyala Charles ye secretary for agriculture mu regime ya Mathias Mpuuga Nsamba eya Dealers Alliance oba eya ADF. Mumula bulungi nnyo, yoyo Charles Sebyala. Kati mwenna akakiiko akasunsula, Mr President, omwami ono mulaba, Charles Sebyala yaleeta empapula najja ewaffe ne bano bemu ku nkwezengeze mbadde ŋŋamba. Mutegedde bulungi nnyo, saagala mwolusaako. Muyinza okugamba ekipapula nze nakyeyokedde, biki biki biki. Aa, njagala nkulage bulungi nnyo nkakase nze nakowa wolokoso gumugaa nti gundi simanyi wolokoso. Ekyo kiki ekyo waggulu ako kabonero ki? Si keeko Democratic Front? Si kyekyo Democratic Front of Uganda? Kanduza mutegedde bulungi nnyo kyembagamba. Saagala muge musajja, musajja yagambye biki. Kati nawano kambalage wano ng'ali mu mikolo gy'amayiga emmengo, omula bulungi nnyo. Njagala nkukubira omuntu nga naye ategedde. Si yoyo? Si yoyo? Si yoyo? Njagala kukubira omuntu ng'ategedde bulungi. Omusajja yankubye, naye kyeyankubidde kituufu. Olaba abantu baabwe, wuno ali ne mukaaku Lubega, bali Mmengo, balaba baabwe bulungi nnyo. Yoyo Sebyala Charles Ssaalongo, musa mutegedde bulungi nnyo. Nkyabawa bulungi nnyo, saagala muge musajja era yoyo awo. Kankusookere wano, ono Mike Mabikke atunulanga omukuumikiro omukka. Ono Juliet Kakande, mukyala wa Mpuuga. Ono Mpuuga ono ye mukulu, mukulu Mukaaku Lubega. Oli gwenjogerako, oyo gwenjogerako, Saalongo Charles, oyo gwenjogerako, mula bulungi nnyo mu bifaananyi biibyo bulungi nnyo. So kati noono yempapula yazizza ngira mutegeere. Saagala gamba ano musajja agambe nawano. Kankuzanyira akatambi, linda naano, njagala nkuzanyira akatambi bulungi nnyo okategeere. Saagala ogambe, njagala mukulagane mu katambi otegeere bulungi nnyo. By the former leader of opposition, Omulabi. Matthias Mpuuga. The alliance, which includes several political entities, Lindako. by the former leader of opposition, Matthias Mpuuga. Sio. The alliance, which includes several political entities such as FDC, DP, NUP, and the Holy Alliance, represents a broad and inclusive approach to political unity. Matthias Mpuuga confirmed his commitment to the united political movement, urging people to join their cause. He emphasized his proven capabilities and criticized other political parties for prioritizing their own interests over the needs of Oluzungu lungi, nze njagala by the nokatandikira. former leader of opposition, Matthias Si yoyo bannange? Wuuyo gwembalaze, yoyo, yoyo yennyini gwembalaze, mutegedde bulungi nnyo, yoyo. Naye yazza empapula. Kanoza mutegedde oyo ne bwe simuvaako era yono wano mutegeere abantu bano. Wuuyo awo bye basunsula sikkaanya nabyo. Omulaba? Election Akawedde era. Management Committee ya NUP, ebituli bingi ebigikubiddwamu. Omuwulira mu kalulu akawedde kali. Ah. Bye basunsula sikkaanya nabyo. Election Management Committee ya NUP, ebituli bingi ebigikubiddwamu. Kati mukulu Saalongo Sebyala kati byatereddemu mukulu okuzzaayo empapula okuva ku biri ebikadde. Oyo mutegedde bulungi nnyo. Oba mbongere, manyi nze saagala kaana nammwe, njagala mbongere era yoono wano. Katikamu Katikamu North. Genda wali. Katikamu North. Katikamu Lumulesi. Obusajja butunanga enkwe, obusajja butunanga enkwe bungi, butunanga enkwe. Alright, awo tuvuddewo bulungi nnyo. Kati akatambi katandise mu butongole. Oyo mmaze omulabisa, ab'akakiiko bamanyi. Aye Makindye bwe nalabye nababisizza, nabagambye nzinda bulinzi kulaba muntu eyagenda ewa Museveni oba eyagenda ewa Salim Saleh ng'afunye kaadi. Ngenda bakalakatira akakiiko k'ebyokulonda aka National Platform n'ensi ejja kukwata kalevu. Kati akatambi katandise. Nabagamba era bulijjo mbagamba nti tuli mu revolution, tetuli mu politics, abamu nga bumpakanya. Recently nagamba bwe nali kuno ne njogera ne ŋŋamba omukulembeze wange n'akakiiko akasunsula twetaaga okukolawo kye tuyita financial forensics mu bakulembeze bano abazze obuzzi nga balina ssente empya n'enkadde. Ssente bazigyewa? Ne mbaga abasajja bano ssente bazijja Salim Saleh, Anita Among ne Museveni abazze ozinvestinga, abantu tebakifaako. Ne nkibagamba kati omukyala gwe bayita Evelyn Anite mwamulabye ng'agezaako okubannyonnyola ssente eziteekebwa mu kampeyini zibeera mmeka. Ne mbagamba luli nti bannabyabufuzi mu Uganda ba investors, tebatunulira kulumwako. These are investors, they invest their money era ne basuubira okufunamu. Abatafunyeemu bakomekkereza batunze ebintu byabwe. Kati njagala nkusookere nkuzannyira akatambi kano aka Evelyn Anite mu ddakiika 2 zokka olyoke okakase. Use of money. It's crazy, it's insane. You actually use money you don't have. I want to tell you, many sitting members of parliament approached me with their well-built houses, wanting to sell it just for the sake of getting money to go and give out to voters. So where did this monetization of politics come from? Me who now understands the value of money, I can't do that. Before I understood the value of money, it was easy come, easy go. Just getting it from somebody. I joined when I was a young girl, using my mother's money. So it was easy. I didn't understand the pain, but the woman understood. I didn't understand why my mother was always like, please win, please win. Are you sure I'm not going to lose my money? Because she knew the pain of looking for that money. But from the time I understood the value of money, there's no way I'm going to throw away money like that. In 3 days, in a month, you're throwing away 500. Someone yesterday told me, you know what? When you talked about throwing 500 million in a week, I was like, okay, maybe it's exaggerated. But for me, on the election day, I spent 600 million. I'm like, what? Did you actually do that? And I said, so did you win? Yes, I did, but oh, with small margin. So what was that for? It's too expensive. And that's why people are desperate. They want to kill for it. So maybe it is time we remove the honey that is attracting everyone to go into parliament. You see, the bees get a Bwe nzija ne baga nti abantu bano ba investor, ngera muganya otegeera ebigambo byange, kati mutegere nti ba investor bajja ne beewola ssente okuinvestinga okufuna obulu bwammwe. Era kyobulaba bunafuka mu parliament tebafaayo, era tebafa ku nsonga za ggwanga. Museveni asobola obakozesa kyonna kye baagala. Ekyo ng'okimaze, bw'omaze okitegeera, mbadde nga ano nzija nkola video mbagamba, comrade, temulwanira bannabyabufuzi, mugenda kwekuba ggoolo. Mwawulemu okuwagira kwaffe, mutandike n'okwevuma ebitagasa, nga nninda olunaku munnabyabufuzi omu lwagenda okujja ayogera amazima kiki ekibeera mu kalulu. Ono Evelyn Anita akyogedde. Kati gwe comrade akwata essimu n'ovuma munno ne mwevuma olwaba MP, okitegedde bulungi nti that support is paid. Era buli akwata essimu n'aga nti ono wange kwenfiira kabaka sente, olwaliro okitegedde nti abaana baava dda ku mulamwa, kubanga ababobookyayo. Politics gwe tulimu si waakwokyayo nedda, politics wakujjako Museveni, kubanga bwe tujjako ebintu bino byonna kiba kitegeeza nti eggwanga literedde. Nze mukitegedde bulungi lwaliro buli comrade nagola ng'afiira mu diversion ne propaganda nga beevuma olwa MP yenna, kimanye nti there is money which invested there. Naye sooka weebuuze, ssente bazijja ludda wa ze bainvestinga ku speed mu kalulu bwe katyo? Sente bazijja ludda, sente zebateeka mu kalulu bwezi tezituuka okuyombesa ba comrade ne mwevuma ebinnyo ne mwewemula ne mukola mutya? Sente bazijja ludda wa? Kyembagambye kati nabagamba, akalulu kaluma tekamanyi nanziku, akalulu kaluma tekamanyi nanziko, lwadde telibusa. Ekirungi, njagala okubaza Mukama Katonda yonna gy'oli gwe simanyi waafaanagana. Webale kumpa bulamu, webale kumpa mutwe guno, webale kumpa mikwano, webale kumpa buwangaazi bwenkyasaba ompe ndabe ku ggwanga eryo nga likyuka. Okwogera kwange kuno n'eddoboozi lyange liwadde omuzinzi n'obuvumu eri abaana ab'obuwala n'abaana b'obulenzi abavuddeyo okwogera ensonga z'eggwanga. Ba comrade, mwebale. Tekikyanteeka nnyo ku pressure kujja kukola video zino, kuba kati buli muntu alina experience, buli muntu asobola okwogera ku nsonga z'eggwanga, totiisiddwa tiisiddwa ekitaaliwo luli. Mukama njala okukobaza ekyo. Nyongera mu maaso wano we tulaga, bw'obanga olina obuvumu n'obusobozi, mwana muwala, mwana mulenzi, vayo okwate oyogere ku nsonga z'eggwanga. Nze najja okuteekawo amaanyi gano okusikiriza abaana ab'obwana abo bano bulenzi okukola information. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okukola omulimu ogwo. Sikyali nnyo ku pressure okujja okukola information, no. Kyenatandika ndaba ensigo zaakyo, kyenatandika ndaba ensigo zaakyo, nti mpita ku video nempulya nga abaana balizoninga, mpita ku video nempulya nga abaana balina information, eŋŋamba, "Wow, nze ogwange ngumaze." Naye nkyakubiriza omulanga, bande muveeyo mwogere ku nsonga z'eggwanga. Basigaddeyo, totya, okuzaalibwa kumu n'okufa kumu. Muveeyo mwogere ku nsonga z'eggwanga, olw'ensonga teri agenda ziboogerera. N'ekyo njagadde obebaza okubalaga nti ensonga mweziri era muzoogerako. Mwalabye akatambi ka Saabatemu eyali yeekwese nga loza tetumulaba, General Elly Kayanja. Abaana bansunsulidde General Elly Kayanja ne bamukola bwe bati. Nze ekisinga okusanyusa ennaku zino, nabankubira amasimu mbagamba, ogwange nagukola, nazuukusa abaana, abaana baazuukuka. Bano abantu beerabira nti Bannayuganda be baatulugunya, be battira abaabwe, be baatwalako amataka, baalina abaana, balina emikwano egyasirika nga girina information. Kati information eflowinga nga bwe tebagisuubira nti erina okuflowinga. Ba comrade, mwe balimu balira ddala. Kati nze sinza kumala budde, tingenda buzza ku General Kayanja nti mwogereko. Abaana babadde bamusunsudde sunsudde dda from A up to Z. Mwe balimu mubalire ddala. Wabula kyenjagala obbagamba kiri bwe kiti: nyongera kubajjukiza nti Museveni akuwaako obuyinza n'akusharingirako katono, n'olowooza nti ozimba nnyo, n'amala n'akugjamu fuse. Bangi bagenda okugjamu fuse gye buvudde kato, gye bagenda okujja katono awo nga babawulizaako ku buyinza olw'ensonga tebamanyi. Nzira njalamuga ekigambo kimu, General Kayanja, ekintu kino ekiriwo olwaleero mmwe mwakireeta. Ebigenda mu maaso mu Uganda mmwe mwabireeta, omuli okuwamba abantu, okutta abantu, okubba obululu, okusengula abantu ku mataka, buli kimu mmwe mwakireeta. Wabula obudde butuuse Nga naawe ate abaana ab'omu ntumbwezo oba bakwatako balina okubeera mu kintu ekyo kye mwatandika. Naye ogenza okuzuka ng'oluggi baaluggala dda, n'amasannyalaze baagaggyako, nga ggwe Kayanja tosobola kuyisawo muntu wo. Kayanja ne bano mugenza okuzuukuka ng'oluggi Museveni yaluggala dda, nga bali mu Banyarwanda twekuume, Bayanja tutwale ensi, Banyarwanda tugitwale. Kati mwe abalimu Akanyarwanda akatono ng'ate muyita Baganda, baabaggalirayo dda, mwavaako dda. Just linda olunaku lwe bagenda kutta. Naye omulambo gwo gugenda kuswala, kubanga temwakola kimala kutaasa Bannayuganda. Omulyango baakuggalawo dda. Nga ggwe omusirikale omutendeke, ssente ze wataddemu manyi ze zikuluma, si kubba kalulu. Ssente ze wataddemu ze zikuluma, naye nga gwe wabadde weerijja naye temumanyi nti bamuyita Kinyamatama wa First Family. Oba bwe nkola videos tubagamba, kati nina analysis gye nakoze omwezi guno naye mbagamba nti 60% abooluganda abakola emikwano ba Museveni mu sisitimu yaabwe ya 50 years master dynasty batekinze over political offices ku buli level yonna. Kayanja ayinza okuba video zino teyazirabye. Kati yessa mutandika okutegera kinabagambye. Under the 250 master plan enekosifu, 60% of all political offices across the country zatwaliddwa abaana, abazzukulu, abooluganda kona mukwano wa family ya Museveni bonna. Kati wadde ojja ku Kinyamatama nga tomanyi Kinyamatama yaani, nti relative wa First Family, wadde osuubira nti gwe oli geno oli Kinyamatama is just a civilian, but well civilized, well armed, well funded, well protected. Gwe nga n'akamundu tokyakalina, baakakuggyako. Kinyamatama yaggyewo amaanyi ago kubanga tomanyi mukuzizza abaana nga temubamanyi nti abaana mukuza abaana ba Museveni, mukuza abaana ba Janet, mukuza abaana babaana babaganda baabwe. Kati yeseera okitegeereko nti kyemwalwanirira kyekyo kyennyini, era totukaabirira kaabanga oli mu kisenge ekyo. Wabula nyongera okujjukiza nti abantu bamanyi history wo ne bakyali bammwe abatta abantu. Era nyongera okujjukiza muganda wange yenna Munnayuganda nakaabala togeza n'osinikira ebinyo ku muntu yenna ali mu opposition nga tali mu National Platform, ng'ali mu opposition. Bonna bantu ba Museveni. Bw'oba owulira abaana engeri gye badde basunsula mu information, Kayanja engeri gye yakolangamu operation, Bagaluga Musinguzi engeri gye bafunamu ssente, that is a blood money. N'abantu bonna zaviirako abantu okufa, okufiirwa amataka gaabwe, okuttibwa n'ebirala bingi nnyo. So njagadde mukitegere bulungi nnyo nti byebyo. Kayanja kaaba mpola oli mu kisenge ekyo kyewasiga. Tosobola kusiga ssere n'okungula mmwanyi. Bw'osiga ssere ojja kukungula ssere, wasiga bukyayi ojja kufuna bukyayi. Oluggi baaluggala, sigenda kulwako. Njagala otegeera. Tugenze ku nsonga endala. Ndi wano otegeeza Bannayuganda mwenna mu mambuka, mu maserengeta, mu bukiikaddyo, mu bukiikakkono ne mu Buganda. Ebyange mbyogerako ate ng'omusezi akulesiyani, tengenda kulirako bantu bange. Ebigambo byenjogera tebisobola kwogera ku TV za Uganda, kezibe ku radio, wabula ku social media nsobola obyogera. Eriyo bangi abakyali mutula bafuluuta nga tebasobola bikkiriza, wala kimala batuukako ne balyoka bazuuka nti eh, omusajja yogera ekigambo kino nakino. Kankibagane mukitegeero lwalengera baga ebigambo bibiri. Ndi wano bategeeza nti buli eyasavingako mu ofiisi ya Museveni okuba 1986 n'okutuuka olwaleero nga bagambye ni Museveni yamuwummuza mu mawulire, yamuwummuza mu mawulire, just mutegeere nti bamuwummuza, but they are still under operation, bakyakola. Nkiddamu, eyaliko ISO boss, eyaliko ESO boss, eyakulemberako SFC oba eyakulemberako UPDF ne bagamba nti bamukyusiza, bamugyewo, they are still in operation, bakyakola under clandestine missions. Era abasinga obungi balina safe houses bebatulugunya abantu mu private safe houses zaabwe, bebalagira Museveni biki ebyokukola, bebakyabega ne Museveni bamubegerako. Kino njala kigamba, teri muntu ali out of service. Bonna bali active, bakola. So be very careful, Ugandans, when you are dealing with those former government officials. They are still in operation. They are still operating under Museveni's order. Don't be fooled nti waliwo eyawummula. Tebawummulanga. Saagala mugomo kaki katego k'abasajja bano. Museveni olaba alemeza General Ali kuba prime minister kubanga akimanyi aliko omuyeekera. Olaba alemeza General Ali kuba member parliament kubanga akimanyi nti bw'amuleka n'agenda mu open space w'atamulabira, agenda kubeera mu dangerous. Kansooke nkibasomesa mukitegeere. Abaganda tugamba, mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze. Gwewabbanga naye wattu bwakusula emitwetwe oba akusula ku mulirwano tewebaka. Omuntu bwe mubanga mwabbanga naye, bwe mubanga mwakolanga naye effujjo, bwakusenga okumpi nebabage, omanya nti ekigenda okuddako okimanyi bulungi nnyo. Kizibu nnyo Museveni okukkiriza omuntu yenna gwe yawaako ekyama kyokkola obutujju n'okutulugunya n'okutuusa eggwanga weriri omuto agende bw'atyo. Lwaki lyakulekawo ng'ofuna omusaala naye ng'akyakukozesa? The likes of Gilbert Bukenya, the likes of ba, ba, bagundi ba, ba se, ono we Masaka yaliko vice president, nze simala googera bakazi bano omukyala ka nani, Specioza Wandira Kazibwe, bonna tasobola bata kubanga amanyi ekigambo eki. When you kick them out of the government completely, they will gang up to overthrow that government. So don't be fooled nti abantu abo bonna tebakyakola. Bange Kayihura ali mu cooperatinga mu bitundu by'e Busoga gy'ali, era alinayo amaka mwaoperatingira mwakola operations mu bitundu by'Obusoga. Kayihura gy'ali. General Kaka Bagenda ali mu bizinga by'e Ssese, yazimba woteeri, woteeri eri under operation, naye nga mwakolera deal z'okubega n'okuwamba abantu. Kayihura zuulo naye akyakikola. Bonna babirungi baani, bonna bali under operate. Mugaze ne bakusiruwaza mbw'odiringa n'abantu abo, bajja kutta. Ebyange mbyogera bwe ntyo. The likes of Mugisha Muntu, bonna be bamu, bonna be bamu, tebakulya ssente. The likes of Sejusa, bonna be bamu, they are still operating, tebakulya ssente. Mulina kwebeereramu. Bw'oba omusanze ng'osobola omunyiga, munyige. Wenkuddizayo wali Kayanja jjeno bwe yadde akaaba. Kayanja ng'omanyi nti mwatulugunyanga ne mutta abantu, oyala kuŋŋamba nti Kinyamatama bali tomumanyi. Bw'oba nga adde oyagala mwannyoko oba muganda wa muwala wawangule, wadde olina kunyiga bugizi Kinyamatama. You have that, you have that, you have that option, you have that authority, you can. Wadde olina munyiga bunyizi. Naye oba tosobola munyiga, kitegeeza mulina ekintu kyemuzannya naye kigenda kulya at last. Abo abaana balina banyiga bunyizi bangi mu system bayingidde. They are well guarded, well funded, nga temumanyi. Muweza mudiringa n'abantu, mudiringa n'abaana ba Museveni, baana ba Janet, baana b'abantu bali mu gavumenti, mudiringa nabo kati essaawa zino nga temukimanyi. Kati mutegedde bulungi nkibagambye, ekyo nakyo kiwedde. Alright, kati kino kigenda bakaabyamuko ne mukiwulirize. Gwe Munnayuganda aliyo nga weewozese ng'ekiwuugulu oba akawunda akalaba akawungeezi, njagala ozuukuka oddemu weesimbe busimbalala, oddemu otegeere. Njagala kukubuulira, sisitimu yafa dda n'okuzika kwaggwa. Yaffe etya? Katutandikire ku LC1, LC2, LC3 mpaka waggulu. Bw'olabanga headmaster w'essomero abaana be tebasomera mu ssomero lye, mubuuze lwaki gwabo tebasomera wano. Bw'olabanga omusawo ali e Mulago naye nga abaana tebabajjanjabira Mulago, basajjabira mu private hospital, mubuuze lwaki babajjanjabira mu Mulago. Ow'Ekiruddu banga abaana be tebabajjanjabira Kiruddu, nga bajjira mu private hospital, lwaki mwe mugenda Ekiruddu? As well, system bwete bwetambula. Nosanga headmaster nga abaana be tebasomera mu ssomero mwabeera emwali headmaster, nga abaana basomera mu ssomero ddala naye nga ye headmaster wano. Nosanga lecturer nga alecturinga Makerere naye nga abantu tebasomera Makerere, basomera abroad oba mu universities endala. Totegeera nti gwe obwongo bukola bulungi, eh? Totegeera nti gwe obwongo tebutegeera bulungi nnyo. Kati ye system They don't trust that system gwe bagikuteekamu gi trusting. That's why bagenda batta bamalewo. Kati kantukuviire ku ntono. Eno information eyinza okuleka nga referral hospital y'e Mulago bagiye wansi oba ogikubako ekizuka. Kambabuuze, obadde okimanyi eddwaliro ly'e Mulago, it's a private company owned by individuals? Obadde okimanyi nti eddwaliro ly'e Mulago, it's now a private, it's now under individual, operating under individual companies, nga buli department erina omuntu agikulira nga yiye egitwala agioperatinga Mulago Hospital? Kubadde okimanyi nti Mulago Hospital munda mulimu banka ssatu ez'enjawulo, nga sente yonna gye bakugamba okugenda osasula, buli department okulagira okutwala sente ku akawunti ya banka ndala Omulago wennyini, naye nga sente zigenda ku akawunti z'abannantu bannansi basekinomu abantu? Ekyo obadde wakinoonyerezaako? Obadde wakinoonyerezaako n'okitegeera nti eri kati private company e owning by individual, each and every department, nga eddwaliro baalitwala lyoperating bwantu bannannyini? Ayagala okuwakana, genda eMulago, otasengayo three different banks nga ze zibankinga sente eziva mu different apartments eziva mu ddwaliro. Ojagala ombuye mulalu. Mulago is a private company or private hospital company, naye nga department ezisinga obungi zi owningibwa aba individuals abali mu first family. Naye nga eddwaliro eyo, first pharmacy ya Janet Kembabazi, mukyala Museveni, ng'eddagala lijja mu Uganda Medical Stores ku ssente z'omuwomusolo. Ogenda eMulago ne bakuwandiikira eddagala ne bagamba genda ku first pharmacy, n'oligula mu pharmacy ya Janet. Kati mujja tegeera biki bye tubagamba wano. Mpola mpola mujja bitegeera. Awo tuvuddewo, njagadde bayisawo buyisa mutegeere. Gwegende Mulago, okole research, mubamanyi buli balungi. Bugyetole Mulago yona, ojja sangayo three different banks gye bakusindika okusasula bill yo. Teri bill eMulago, bill zonna zitandika 20,000 kudda waggulu. Teri bill ka wansi wa 20,000. Kyonna ekintu ekitandika kitandika 20,000 kudda waggulu, oba scan, oba kiki, oba kiki, ne consultation fee, byonna eMulago. Kati gwe muganda wange, we tulya muwogo ffenna omumekete nga tannafumbibwa n'ebinyeebwa n'emirondo nga weepika, njala kubuuza, owaaye gwe kati bw'olwala bagenda kujjanjabira wakyali wange, nga ne MP obwalwala mutwala Nairobi? Nkubuuza, MP obwalwala mutwala Nairobi? Museveni alina five star hospital ku third floor mu State House Entebe, alina ba specialized doctors ba mu nsi yonna, n'eddagala lyosasulira omusolo eri mu Uganda Medical Stores, eddagala eryo baliteeka mu first pharmacy eya Janet. Kati gwe kyebakola okimanyi? Kankikubuulire. Omanyi lwaki kansa kati bwe bulwadde obusinga n'omusujja? Omanyi lwaki kansa bwe bulwadde obusinga n'omusujja? Kati linda, genda kikugamba. Emmere gye mulya kati, emmere yonna eri processed, oba ense oba ensiba emikebe ng'ekolebwa mu Uganda, yonna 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 si ntuufu yakulya. Emmere yonna eri processed mu Uganda si ntuufu yakulya eri bantu. Oba buwunga bwa kasooli, oba mmere ngeri processed mu Uganda, si nnungi yakulya. Eddagala lyonna eriri ku katale mu Uganda Ebitundu 60 buli 100 lyonna si ttuufu lyakumirwa bantu. Lye liviiriddeko kansa okwegiriisa mu bantu. Lyonna ffu lye mumira. Ekyo mukinoonyerezeko mujjako musajja bino byayogedde abijja. Eddagala lyonna eriri katale mu Uganda ky'ova olaba kati abantu abamanyi sisiti teri mukungu wa gavumenti agula ddagala made in Uganda oba made in Kenya. Bagula Italy, UK, Germany oba France. Ensi ziri ezi. N'abantu abategera sisitimu eno era wagenda mu pharmacy aga nti njagala either Germany oba UK oba Italy gemalagire ge bavula mu pharmacy. Kati mmwe ne mujja baŋŋambye njagala ddala ya kifuba ne bakuwa sima KPC embalita ba KPC ne bakuwa njagala Panadol n'omira kumba omira bulwadde. Kati bye bintu bye mutamanyi njagadde obbaga muterere bulungi nnyo mbage vidiyo yaliro ejja bakyankalanya obwongo naye gano ge mazima. Ekyo tukimaze mukitegedde bulungi nnyo era muteredde mu layini bulungi nnyo mutegedde bulungi nnyo. Bwe tuvaawo ewagenda osinga obbanyiiza ge mazzi ge mukozesa aga National Water and Sewerage Corporation mu Kampala Mukono Wakiso gali 75% unsafe. Amazzi ga National Water and Sewerage Corporation mu Kampala Mukono Wakiso 75% si malungi ga kukozesa. Kati abantu abasinga obungi muganywa nga si mafumbe. N'okubeera seefu eri amazzi ago, in fact n'okugana bw'olina kusooka ate gafumbako. Abasinga obungi munaaba manaabe. Kyova olaba skin diseases ziri at rise. Typhoid is at rise in mu Buganda. Cancer is at rise in Buganda kubanga amazzi ge munywa gonna mafu. Amaanyi tegakuggwa, guma nkunnyonnyole. Guma nkunnyonnyole. Otegeere bulungi nnyo kubanze mmala okukola research ne mbabulya ebintu bino. Until nga tukyusizza gavumenti, otherwise waliwo ekigendero ekyokusanyawo abantu mu Buganda ekigenderere. Abantu abagezi kati beesimira mazzi oba bagula ttanka ne bafuna amazzi g'enkuba. Kyovula Museveni era agenda kuteekawo omusolo ku mazzi g'enkuba, ateeka omusolo ku nzizi ze musima mu maka gammwe kubanga ali akimanyi mwagala kumubuuka. Temwawulako proposal ey'okuteeka omusolo ku mazzi g'enkuba g'olebeka mu ttanka n'okuteeka omusolo ku nzizi ze mwesimira. Yamanya nti mugenda kubuuka. Temwakitegeera. Mujja kulwa bagenda kubatta muggwewo. Ngenda kusaba amazzi ne baga National Water. Please mugafumbe okusevinga obulamu bwammwe. Others omugaana ojja kulwala kansa. Cancer is fucking expensive okumutreatinga mu Uganda. Njagala ogende Mulago ko research. Wing oba department esingamu abantu abangi ye Cancer Institute. Njagala abantu abalina abalwadde ku Cancer Institute wandike wano wandike no message nti Lumbuye olimba. Kansa kati asinga siriimu, asinga omusujja, asinga ekifuba, asinga endwadde zonna mu Uganda. Cancer Institute yesingamu abalwadde abangi e Mulago. Njagala omuntu abadde abalina omulwadde e Mulago ampandiikira nti Lumbuye olimba. Kansa bulwadde obukolebwa abantu, si Katonda yabutondawo. Njagala wano omuntu agenda e Mulago ng'olinayo abalwadde ogende okole research mu ddwaliro ly'e Mulago oba Kiruddu oba Kawempe, department za kansa zisinga okuyingiza abantu bangi mu ddwaliro kati. Tezimanyi musujja, tezimanyi kifuba, tezimanyi ssenyiga. Lwaki? Kubanga Kubanga temwamanya ekintu kino bakikola batya. One, ezo empeke ze bawanga abakazi ez'ekizaala ggumba kyezikoze abakazi n'abaana b'abandi omuli n'empisa ezo, enkoko ekikola bazzukulu baayo. Ebisigadde mujja byenoonyeza, mujja bitegeera. Nenze nkubuulidde, genda emulago obuuze ki ekiri emulago, bajja kikutegeeza. Mutegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewo. Awo tuvaawo. Ono Anita Aneti n'amubaddira. Katugende ku nsonga endala. N'enkwezenge y'amayiga kamalo gijjamu wano. Mpe eddakiika emu mmale okuggyamu, mmaye mmale n'okusangula bintu bino wammanga. Okufuna space y'ebintu bino. Alright. Kati mmaze okurefreshinga akasero kange ka information. Musooke mwerowoozeemu mpola mpola. Awo mba nkulekera naawe ne weerowooleza. Mba nkuleka naawe ne weerowooleza n'osooka omanye ensonga nga bwe ziri. Saagala nnyo okukuleka nga tomaze kwerowooleza, osigale nga totegedde biki ebigenda mu maaso. Kati awo tuvuddewo. Nzize nwana abasajja ba DP Block nga mbategeeza ensonga propaganda gwe bakola ne blackmail. Njala nkuzannyira akatambi ka Mukulu Ssewungu bwe yadde ayogerako ne ndoza ne Dr. Kwef ng'akutegeeza ebigambo by'obuyaaye Mpuuga by'atambuza nti baleeta Kyagulanyi. Era njagala n'olwaleero kitegeere bulungi nnyo. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yeereeta yekka, teri yamuleeta. Ffe abatandika naye ekyaddondo ffe tumanyi na butya bwe yajja. So abakugamba nti baamuleeta bo baasigala ludda wa? Kankakuzannyira ano otegeere bulungi nnyo. Ajja nga ayagala gatta bantu na kuba waliwo obuzibu. Obuzibu tebwali ku ye. Waliwo eyali already alaga nti kaadi ajja gifuna. Eya Kyaddondo. Eya Kyaddondo. Era yagenda. Simanyi oba yavuga nnyo oba yava Mpwazi saagenda ye Kyaddondo. Naye akalulu ako saakaliimu. Ngeri nali whip wa DP. Naye jjukira forces zonna eza DP zaagenda waani? Wa Kyagulanyi. Sempala Kigozi baani bonna forces. Kakati tugenda okulaba tutuzze enkiiko Kyagulanyi laba bwagenda n'aba very bright gye yayita ffenna situmanyiyo, era abantu mpulira boogera ne mbatwala nga abasajja bano balimba bane. Mukama bw'akuwa obulimba oba olabye dda. Nga bagamba ki? Nga balaga nga baleeta Kyagulanyi. Kyagulanyi alina gye yayita ne ttiimu ye tutamanyi, n'abbayo ekibiina ekyo ku Kibalama n'akimuwa ne bakola delegates conference, n'ajja ekibiina n'akiwa owa pulezidenti. Museveni agenda okukimanya ng'eno mu Electoral Commission yonna bamaze dda okugazeti nga bikoze eki. Wewali Era awo abakakiiko k'ebyokulonda basatu, sekuritale waako taddangamu nakulabika, simanyi na bw'afaanana. Tale mwana mulabye avuganya eyo Bushenyi n'omulala bayali ani, baali basatu nabagamba nabateekayo okukola ki, yayiseewo oyo ye nga biyita byakusaaga. Ate awo waliwo okudda emabega eno ekibiina mawo akitudde, alina amagye gamukuuma, alina omufere we gwe saagala kwogera mannya oba yasinga okweta obuzibu, naye ng'ate olutalo olwo lwasimbuka Masaka, Mpuuga n'oli. Ndoza mutegedde. Awo nawo njagala mbajjewo mbatwale ku nsonga endala. Mutegeddewo bulungi. Kati njagala mutagingira ano Uganda Police ne fa ne family y'omugenzi Dr. ne family y'omugenzi n'omukyala bafiira Entebbe. Uganda Police mugyebaleko, kansuubire nti muli bulungi. Maze ebbanga nga nsirise ngoberera ensonga zammwe ez'omukyala n'omwami abattibwa Entebbe. Nga mwegirisa ng'ekigotta entula, muli mu kubuzaabuza eggwanga nga mulooza ensi tetegeera. Mwaleseeyo ka audio nga koogera Ebigambo bitakwatagana. Mutekola 5,000,000 ani agenda okuleeta omutemu ono, n'otegeeza ne bannamawulire asobola okuleeta omutemu ono 5,000,000 weeziri. Omuntu ajja kubuuza mu kusookera ddala abapoliisi. Omuntu ajja kubuuza omutemu oli bw'abazze nga yajja kutta, yali adiscussinga naani ku lunaku lw'okutta? Yali adiscussinga naani? Mwe musooke mufune voice note, musooke mufune eddoboozi lye. Yali ayogera naani? Lwaki? Bw'otunuulira footage gwe mwaleese, mwaleese stand still photo, mwaleese ekifaananyi nga kiyimiridde, kyambadde mask, ne muteekako ebigambo byammwe. Ekifaananyi kye mwaleese oba ka video kaddemu eddobo, tekuliko movement ya muntu yonna. Tuli mu forensics, twabalese mukole obuvuyo bwammwe, ffe ne tusirika. Tukimanyi nti mu famire y'omugenzi mwagitiisa, tegenda kujja, mwagala tutwalawo. Mwaleese akatambi mu ddoboozi nga ne tekuli wadde ekigambo kyonna, tekuli wadde movement y'omuntu eraga nti omutemu yali atambula. Wabula wano wenjagala kansooke mbawule omusajja ono ng'ayogera. Wulira bw'ayogera. 50 million shillings cash. The moment you lead us to the suspect or you deliver him, 50 million cash. Even journalists, you can join in the hunt. Everybody, everyone is called upon to make sure that we have this suspect in our hands. Nti bagaba 5,000,000 kasita muleeta omutemu oyo. Naye nze mbuuza, osobola okuidentifyinga omuntu oyo? Osobola okuidentifyinga omuntu oyo? Can you identify that person? Tosobola. Can you identify that person? Tosobola. Bw'otunuulira bulungi nnyo ekifaananyi kino, kiringa ekya AI kye bapulesinze wopulesinzi bo ne bateekawo audio yaabwe ebuzaabuza. Nkiddamu, bw'otunula ekifaananyi kino, balinga ekye bapulesinze wopulesinzi, kubanga tosobola kuŋŋamba nti you can identify this guy. Wano kenyini nemba nga nkugambye, poliisi yennyini tebasobola ku identifyinga musajja oyo ku siboy baakoze. Can you identify that man? No one can identify that man. Naye ye akulaga ayimiridde mu kamera, akugamba nti bw'oleeta omuntu oyo tokuwa ssente 5,000,000, ye nga kenyini tasobola mu identifyinga. Okitegeera? Kati njagala owulirize audio eno bulungi nnyo ya seconds 28, oli omusajja bayogera nga tebikwatagana. You get it? We suffer. You children have studied. Me, I'm not studying. I'm at home suffering. Now go to hospital. Go to hospital. I was coming here, and unfortunately, I saw something. Wait! Masuka! Come and help your husband! Your husband is here, darling. Bw'owuliriza eddoboozi lyatadde mu kifaananyi ekyo, one, owulira nga omutemu ono yali alina n'omuntu gw'ayogera naye ng'alinga abakaayana nti ye tafiiriddwako, bo abaana bwe tebasoma. Kati muntu kyayinza okuva eri n'atandika okukaanya famire nga temukwatako? Kuba omuntu yandibadde akaanya yandibadde baana b'omugenzi, nti bandibadde ffe tetusoma, mmwe ate muli mukola bine. Tewaliwo kintu kino. Katosobola kuŋŋamba nti oleese eddoboozi teririimu kulaga muntu yenna mutemu ng'atambula ewantu wonna. Kyenjagala osooka obbakwatamu obufere bwammwe, tosobola kureleasinga audio nga in the first place temuyinaawo video yonna eraga ntambula ya mutemu gyadde atambula mu compound y'okuyingira mu maka. Mwe ne muta audio, mulowooza abantu basiru? Omuntu yenna asobola okuteekamu audio ne muteekamu ebigambo ng'oli ayogera n'omuntu nga mugattagatta ebigambo okulowozesa abantu nti oli. Ate n'ekirala, audio bw'ogiwulira gye baataddemu, teri mutemu agenda ku assassinatinga muntu n'asooka mu conversation. Ah, ah. Omutemu yenna agenda ku mission kugituukiriza, bw'agikuma gituukiriza n'agenda, kubanga Bw'ofuna abatemu bonna abasinga obungi betulabyeko tebamukkiriza kufuna eye to eye contact oba discussion n'omuntu gw'agenda okutta. At the end asobola okufuna sympathy. Kyovula nti ye omutemu asobola okujja nga yambadde akakofiira oba kigalubindi ng'akitaddeko oba nga yambadde masiki n'akutta, kubanga bw'owa omuntu eddakiika mutandika okwogera bifo nga tonnamutta, omuntu asobola okukyusa face ye kanamuyambe n'afuuka ow'ekisa n'atakutta. Kati teri mutemu agenda kutta ne musooka mu discussinga, tekisoboka. Abatemu ekyo tebakikola. Omutemu bw'ajja akimanyi nti omuntu gwengenda okutta nsobola omufunako ekisa, akuttirawo nga tafunye wadde conversation between you and him. Kati Uganda Police, lwaki musiruwaza abantu? Twetaaga footage nga omutemu ono atambula mu compound oba mu nju, kubanga mwatugamba ennyumba yonna eri well covered oba eri well monitored by the cameras. Lwaki muleeta stand still photos mubatadde audio nga ne audio ta adding up? Teriyo mutemu alina budde butandika kwasaamirira ng'awoga simanyi temuwambadde mubaana bange tebasoma. Ng'omutemu bw'abanga mutemu alina obudde obuto obwogera n'omuntu nti abaana nga tebasoma, mwabamu bwe basomya, naye mumulekerawo okusiruwaza abantu nga mutta abantu, mubuzaabuza abantu. So ekyo njagadde kiteekaawo ensi ekirabe. Uganda Police, mulekerawo okubuzaabuza abantu. Nakino kankijjemu. Kati tugenze ku information eriko okulya n'okukomba essowaani. Nsabaliranye Ssaabasajja Kabaka amunumire kutwamuge nti omukulu emboozi agitandise. Ennaku z'omwezi ziri 25 ezakonka ku mwezi ogw'omusanvu mwaka 2025. Nsaba okubikira n'okutegeeza Obuganda nti omutamanya ŋŋamba Yoseferi Tibahabulwa Lutabayisirwa, mutabani wa Karekezi Nyandwe, yandibanga Obuganda ebitundu 70 amaze obbuwamba. Nsaba okubikira n'okutegeeza Abaganda nti Serwajja Okwota Nywando Yosofeeri, statement gye yakola mu mwaka gwa 1999 nti okusanya Obuganda agenda kukozesa Abaganda bennyini, nsaba okubabikira n'okubategeeza nti ebitundu 70 ku buli 100 Nyando Yosofeeri mission yagituukiriza ey'okusaanya Obuganda n'okubujja ku maapu. Agenda okiwulira obubi bajja kitegeera nga nfundikidde akatambi kano gy'ogenda okuwuliriza, naye nsaba obbabikira n'obategeeza nti ebitundu 70 ku buli 100 mission ya Museveni yava mu 1994 ng'alina okusanya Obuganda ng'akozesa Baganda agituukiriza ebitundu 70 ku buli 100. Zonna ze mulabanga divisions, okwawukana mu bukulembeze obw'ekifeero obuli emmengo, kyekimu ku nkola ya Museveni. Baawulo bafuge, tokkiriza bantu kukwatagana kubanga basobola okukulyamu olukwe. Bw'olaba nga Nabbosa Ssebuggwawo akutte ekiwayi ky'abataka, Mayiga akutte administrative block ey'ebyobufuzi efuga emmengo eriko abamagombola, ab'amasaza, abaminisita nga yagirina, tekikuwugula ttama ku bibaddewo olwaleero ebulanga emmengo. Tekikuyigula ttama, gumanye ogwo omuzannyo gwa Museveni. Njagadde okikutegeeza bulungi nnyo okitegeere. Mu sisitimu ya Sirwajja Okooti ya Museveni eyo baawulemu bafuge, olw'okuba nti omukolo gw'abataka lwe batundidde Buganda emmengo Mayiga tabaddeewo, tekikulowoozesa nti tamanyi kigenda mu maaso, nti mukama we omu ku baamupangira gye Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yakwata wing y'abataka, kati yagirina yagitambuza. Olwaliro Nyando Yosofiri obadde ng'atongoza pulojekiti y'abataka, Mayiga abadde mu bitundu byewa, abadde mu bitundu byewakiso gyagenze musimanya alaunchinga alipoota nga yeebuzabuza ng'afukaana aba kubanga bakikula babuzaabuzamu Abaganda nga temutegeera. Kati njagadde obategeeza olwalo eyo enjawukana tebayigula ttama, bali balimu kyekimu, kubanga Mayiga tasobola kulwanyisa pulojekiti ya mukama Museveni ne Nabbosa tasobola kulwanyisa pulojekiti ya mukama Museveni emmengo. Bonna bali wamu, mutegedde bulungi nnyo. Kati wuliriza bulungi kankunnyonnyole. Ebika by'Abaganda oba mu Buganda tulina abataka 52. Olunaku lw'olwaleero omusajja Omunyarwanda Sirwajja Okoota Nyando Yosofeeri Olwaleero mu butongole lwatemye evvuunike eritandika okuzimba ekizimbe abataka ba Buganda abo abatono abamusaba abazimbira ekizimbe Mengo, era evvuunike alitemye. Bale bamu ku babaddeyo, ngenda bawa information, mugenda kutya. Be bamu ku bakoze ki babaddeyo beebo. Bala bulungi nnyo. Bano olwaleero ebitundu 70 ku buli 100 be batunze Buganda. Kati buli mutaka asobodde okubeerawo olwaleero akuuliseewo n'obukadde bw'ensimbi obukalu 20. Buli mutaka asobodde okubeerawo olwaleero akuulise n'obukadde 20 bw'ensimbi za Uganda. Yoseri project n'agilaunchinga ng'agenda giteekamu 559 obw'ensimbi za Uganda okuzimba ekizimbe ekyo bo abataka ba Museveni kyebeegwanyiza. Nyongera okubajjukiza, Obuganda bubanja Nyando Yosoferi ne gavumenti ye 5,000 okudda waggulu obutali busasule. Siwuliranga olukiiko lw'abataka lwe lutudde nga lubanja ensimbi ezo, si olukiiko lwa Buganda lwe lutudde nga lubanja ensimbi ezo, wadde Nabbosa okwogera ku nsimbi ezo. Wabula mu system ya divide and rule n'ensowole Mayiga ze yeeteerawo ku bataka 52, sirowooza nti bawezeewo ne 15 abaddewo, okuggyako abataka abo baliko era akaboozi abaddewo saako ne bakatikkiro baabwe. Ensowole ezibaddewo mu sisitimu ya babuzebuze ofuge, olwali batemye evvuunike okubeerawo awo. Naye bye mugenda okuwulira biyinza okukunyiiza, naye tonyiiga olw'ensonga nti waliwo kyemutamanyi nakyo. Kansooke nkibagamba olwaleero nga sinazannya vidiyo ziri, munyiige bulungi nnyo. Nyando Yosoferi, Obuganda bukubanja amataka ne ssente zaabyo. Lwaki okwata ssente oziwa abataka bazimba ekizimbe ng'ate mutabani wo Mayiga yeyabba ettaka ly'abataka eritudde mabega wa Eagles Nest, eka zaali 3.5, n'alitunda? Lwaki togaba ssente za Buganda ze bakubanja 5,000, obwakabaka ne bukolako ensonga z'abataka? Lwaki tokola ekyo, ate gwe osaze oba obukadde 59 bazimbe ekizimbe? Kitegeeza mission yo gituukiriza bulungi nnyo. Era abataka abadde batawezezadde 20, mwebali nnyo, mubalirira, kubanga abataka tulina 52, wabula tebawezadde 10 abasobodde okubeerawo. Kati njagala muwulize ebintu bino wammanga mubitegeere bulungi nnyo. Nzize mbagamba puroguramu ya Nyando Yosoferi n'abatamanya ngamba bali Emmengo, naye mbagamba omukyala Agnes Naabaloga, Sara Kagere, David Wasajja, Peter Mayiga ne bannaabwe bwe beekonge wamu okwagala okuwa mu bwakabaka era babukwase Museveni mu ngeri esoboka. Nyongera obagamba 70 ku buli 100 bamaze obumukwasa. Ndi wano otegeeza abalangira n'abambejja basaava ne bannaava nti okusinziira ku mpuuna malungu zange, najja nenwanyisa okusomesebwa okwali kutambula okulaga nti Ssaabasajja Kabaka si muluŋŋamu bulungi nnyo mu ndowooza ye ng'omuntu, ng'eŋŋombe eyo oba ensomesa eyo Silivia Nagginda Luswata yagitandikawo n'engikuba gavumenti n'egyebijika n'okutuusa kati bakyagitambuza. Information eno njagibongera ku Sande bwe naba nfunye amaanyi, nga sifunye bunyiivu na kunyiiga, kubanga ndi mukawuufu ng'omususa. Njala obategeeza nti okusinziira ku mpuuna malungu zange mu nkola ey'ekyama gye munaategera oluvannyuma, abantu bwe mumenyedde wammanga bawandiika dda ebbaluwa eraga nti Ssaabasajja Kabaka si mulungamu bulungi mu nkola ye ey'obuntu ey'emirimu, era ne beddiza obuyinza ku kittavvu kye, ne beddiza obuyinza okukola emirimu emmengo. Kati olwaleero njala bategeeza kusinziira ku kibaddewo olwaleero. Ntegeezeddwako eyeeyita Lubuga omusimbu, eyeeyita Lubuga omusimbu Agnes Naabaloga akwasiddwa ofiisi Mbulange Mmengo olwaleero, mwagenda okukakkalabiza emirimu gye gyonna egy'ekifuula nnenge, nga buli kintu kyonna ekikwatagana ku Buganda yagenda okuba nga yakiddukanya. Ng'era yagenda okufuuka akwasaganya ensonga za Buganda zonna, nga Ssaabasajja Kabaka balabika baagala musuula bali nga Nasi bwe yeebalama engalabi. Nkiddamu, eyita Lubuga omusimbu Agnes Nnaabaloga olwaleero kigambwa nti akwasiddwa ofiisi mu Bulange Mmengo atandike okukakkalaba emirimu gya Buganda. Era ntegeezeddwako nti n'ebbaluwa empandiika obulungi emukakasa okukola emirimu egyo emukwasiddwa. Era nnyongera okubategeeza n'ebbaluwa empandiike eraga nti Ssaabasajja Kabaka takyali mu busobozi buddukanya bwa Kabaka, naye ewandiikiddwa naye nga yakyama, tebasobola gifulumya mu mawulire gonna. Era njagala obategeeza mwandibanga okusembayo okuwulira ku ddoboozi lya Kabaka muyinza ddiwulira ku matikkira, kubanga kyentegezeddwako nti ebbaluwa zino oluzimaze okusayiningibwa Nyando Yosufiri ne befere bane bagambye nti tebaako muntu yenna addamu okuwulira adda okukkiriza Ssaabasajja Kabaka okubaako kyayogera. Mulye bulungi nnyo. Olumaze okukwanga ono Kasagundi Agnes Nnaabaloga Lubuga omusimbu omukwasa ebintu bino byonna, balagidde tebaddamu okuwulira ejja kigambo kyonna Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera ewantu wonna. Kati muyinza okusembayo muwulira oba ng'ayogerako ku matikkira gano agagenda okujja mu wiiki nga emu okuva kati, oba nako obutakuwulirako ddala, nga muyinza kuwulira buwulizi mu baluwa bano ge beewandikira ne beesayininga nti Ssaabasajja Kabaka asiimye n'agamba kino na kino, naye nga si bagenda okukyogera. Naye ate gavumenti nsobola obbadibaga, ate nsobola obbasuza omunyago guno, ate ne bamuleeta ayogere baga nti ate katono yagamba tasobola kwogera. Nga mukimanyi, nkiddamu nga bwe mbyogedde bino olwaleero, ate bayinza okufunamu engeri najja n'ayogera baga nti ate Lumbuye luli yatugamba bw'ati, kati ng'agambye bw'ati. Olw'ensonga lwe mbaga ebigambo bino babikyusa, teweewuunyanga ate bwe maze obyogera muyinza okulaba nga ate obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bufulumye nga kennyini yabweyogera oba bukkiriza n'ayogera ewantu, olw'ensonga bakimanyi nti bwe tufuna information eno ne tugifulumya ebatiisaamu public okumanya biki bapulaninga. Bino mbagambye olwaleero mu bbaluwa ze bawandiise, muyinza obutaddamu muwulirako ng'ayogera kigambo kyonna, kubanga already kati automatically obwakabaka buwambe buli under control of Mayiga, Agnes Nnaabaloga, Sarah Kagere, David Wassajja n'abakungu abali Emmengo n'abasajja bennyini abakabaka betuyita abataka, nabo Museveni already amaze obatekinga over. Ekyo mukiwulidde bulungi nnyo. Njogera Luganda olukusike lwe mumanyi mwenna olutaliiko kubuzaabuza. Kino mukiwulidde bulungi nnyo. Ebbaluwa ewandiikiddwa ng'era nti Ssaabasajja Kabaka si mulungi, si mulungamu mu mbeera ze ez'obuntu. Ebintu bino nze mbagamba ebbanga lyonna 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 ng'Abaganda mwesuulire gwa naggamba, kati mujja kiwulira. Tuvudde waawo. Mu lunaku olwaleero mu nkola ey'okuwamba Obuganda official nga temutegedde, njagala eno gye byatandikira. Mujjukira bulungi nnyo abataka baagenda e Namibia ne bakoma mu kkubo, be bataka bebamu basinkana Museveni bamusaba ettaka. Eno gye byatandikira. Era nga tulowooza nti abataka bano senga bafunayo ettaka mu bitundu ebyenjawulo ne bakolerako ebyokulabirako ebyo, aye nabo bennyini nnyini ne bakola. Ate waliwo n'ebika bingi ebirina ettaka nga mu mbeera kakati nga bwe biri nti bali mu katuubagiro k'okuba nti balina ettaka tebalikozesa, ate abantu abalala baagala dditwala. Ssebo President, okwebaza olw'obuwagizi bwe walaga n'otusasulira ettaka lyaffe. Ssebo President, njagala okukutegeeza nti ettaka lye watugulira walisasula ssente nnyingi, naye ffe ng'abataka wano tugamba nti teririiko muwendo gw'oyinza kuliteekako. Ffe twafuna ekintu eky'omuwendo ennyo gye tuli, ate ne kibeera kya byafaayo President kye watukolera. The SACCO of the Bataka, that's very good, very good news. SACCO yammwe mawulire malungi nnyo. Ngenda kuteekamu obukadde 2000. Ngenda kuteekamu obukadde 1000 n'obukadde 2. Now, the money for the transfer of the title. Ensimbi ezeetagisa okukyusa ebyapa. Miliyoni 160 oba mmeka? Ezo eziri mu muwendo ogwo ogwa miliyoni oba 160. I will pay for that. Nja kuzisasulira. Abaffe, ku bakatikkiro bonna abaawummula, mwali mulabyeko omutaka wa Buganda yenna nga yeesozze olutuula ng'ali ne Museveni boogera? Nkutereddewo akabooza era ne nkugamba jjako akawo. Ku bakatikkiro bonna abaawummula, wali olabyeko omutaka yenna ng'asitukidde omugwira alifuga Obuganda ku mudumu gw'emmundu ng'amusitukidde agenze nga bano abataka bagende wa Sserwajja okwota gula omutwe eyali entandika? Kati olwaleero mu kutema evvuunike, njagala owuliriza ebigambo bino. Njagala onyige ng'ovudde ku live nti onyigira wano era towemula. Njagala onyigire owwo ng'otudde bulungi nnyo. Ono ono era njagala owuliriza ebigambo by'omusajja ono byayogedde, y'omu ku bataka. Wulira. Nsaba kutegeeza Pulezidenti nti abakulira olulyo olulangira n'abazzukulu mu lulyo olulangira ne bannannyini abakulira amasiro mu Buganda era nga be bagabeeramu lwe bali wano. Mufuze Pulezidenti, Obuganda buweddeyo. Tuli basanyufu nnyo olw'olunaku luno olw'ebyafaayo lwa Pulezidenti waffe omulungi w'ebyafaayo. Si gwosoose okukulembera Uganda, naye gwosoose okukola ebyamagero ebikolebwa kati ensi nga ebiraba. Weebale nnyo, weebale. Bw'owulira omusajja omukulu ayambadde omuteganswera, ataddeko ekizibaawo, omutwe agumwedde gumulinga oluggya lw'essabo, watto ng'anekaanekanye ayogera ebigambo ebitakwatagana ng'empale z'oyo yennyini gw'abadde awerekeza ebigambo ng'amwebaza, nze njagala obuuza nti owaaye ggwe atokomosa ebigambo bino nga gwe babikkuliddeko? Munnange, Obuganda bwesedde na bwesedde bw'abantu obuli mu miliyoni 18 n'okweyongera waggulu. Ggwe abataka 12 abaddewo n'ensomba byuma ze muzze nazo ezitawera badde abantu 2000, ffenna Obuganda tuweddeyo obukadde 18. Era omuntu yandibadde akubuuza, ku bataka 52 bameka abaddewo ku bigabi mwogedde? Ekibi nti omululu gwassa wammese bwe yagwa mu kita ng'awunyiriza bitamukwatako. Musajja mukulu, Obuganda tebutandikira mu mpya zammwe oba mu mbuto zammwe. Si gwe akiikirira engalabi zaffe zonna. Gwe engalabi obanga agimwedde n'oyambala omuteganswera n'oteekako ekizibaawo ne bakuwa obwataba abiri n'ojja ng'oleebuukana ng'agenda okutunda ettaka lya Buganda lye mutunze, tolowooza nti ffe ffenna ffe otutegeerera. Ogwo mululu. Ffenna Abaganda tetulowoozanga mmwe. Tukimanyi nti abasinga obungi abagenzi wa Museveni olwaliro Emmengo muliko akabuuza, naye mutuse mutwesibyeko obutaka bw'abazzukulu bamwe mubutunze. Mwe kennyini mwagaana okukola, muli awo muli banninda, muli bansanga bisibe. Kati gwe okumira ogaa nti Obuganda bwonna buweddeyo olw'okuba mwagenze mulondobamu abataka enkweze ng'ensowole, mugenda mulondamu bannaalinya b'amasiro bemulwese bemunya abatono abalyankuzibwi, gwe nolyoka oyimirira ng'okanga badde nga kamuja eri ku malaalo gy'obeera nti agali wansi yali tategeera nga toyogera. Kambaddemu akatambi kano okawulire. Nsaba kutegeeza Pulezidenti nti abakulira olulyo olulangira n'abazzukulu mu lulyo olulangira ne bannannyini abakulira amasiro mu Buganda era nga be bagabeeramu lwe bali wano. Mukulu, abazzukulu mu lulyo olulangira bakiika mu Buganda, babukiikirira ku nsonga kye kyenkugambye nti mwaleese abantu bamwe, mwakuŋŋaanyiza basaava ne bannaava, tebakiikirira Buganda, babeera bajjwa mu Buganda, abeera bajjwa. Omujjwa takiikirira Buganda. Mwe mwakuŋŋaanyiza abantu bammwe okuweza omuwendo okujja okutunda Obuganda mu mikono gy'abagwira. Kankabaddire mukawulire. Nsaba kutegeeza Pulezidenti nti abakulira olulyo Nga pulezidenti waffe omulungi w'ebyafaayo, si gwosoose okukulembera Uganda, naye gwosoose okukola ebyamagero ebikolebwa kati ensi nga. Obuganda obwa nnyoko bwe buweddeyo, so si Obuganda obwaffe Abaganda. Obuganda obwa nnyoko n'ekita bwe buweddeyo, so si ffe obwaffe obwaffe Abaganda, kubanga bye mukola tebikiikirira Abaganda. Ffenna ffe singa twali balyankuzibi, twandibadde tukyayogera ku nsonga zino. Singa bajjajjaffe baali balyankuzibi nga mmwe, singa Obuganda bwasaanawo. Mugaanye okukozesa emitwe gyammwe gye mulowooza nti mugyetisse, oba gye mukozesa okusala ekkubo n'okuwasa n'okukwana, mutunde Obuganda olw'obusente. Njagala babuuza, nga gwe bw'oyogedde bw'otyo, babawadde 59,000 bw'okuzimba ekizimbe ekyo, abataka bali 52. Ekizimbe ekyo kikiikirira birowoozo byani na kwagala kwani? Kwa Baganda, kwa bazzukulu bwa Buganda, oba nga mmwe 14 abaagenda okufuna omunyago gwammwe? Ofiisi zammwe enkulu, buli kika gy'oli omutaka gy'okiika ng'omutaka akulira ekika ekyo, wali ofiisi ye enkulu. Mwagala kulozesa Baganda, tetumanyi nti yabadde pulojekiti yammwe gye mwasaba nga mmwe abantu basekinnumba sedduvuto. Mbuuza, buli mutaka yenna gy'asibuka, gy'akiikirira ng'omukulu w'ekika, ekika kirina ettaka walina okubeerawo yafeesi zammwe. Eno yofiisi gye, eno project eri personal ya buntu nga mmwe abataka 12 abagenze, si bonna 52, era temubakiikirira. Ompulidde bulungi nnyo? Nyongera okubajjukiza, eyo ploti gye mwagula si yammwe mwenna. Nyandu agenda kutta omu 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 yeddize ettaka eryo, kubanga yali agala dda. Njagala babuuza, Museveni akuwaki ng'omuddizaaki? Bw'abanga Obuganda bubanja billions 5 plus, mwe mwamuwadde ki okubawa ssente ezo n'okubagulira ettaka eryo n'okuzibawo ekizimbe? Akabuuza ajjako teekawo akaddamu. Mwamuwadde ki? Museveni tawa kintu nga talina kyemugenda kuwanyisiganya nakyo mu mikono. Ki kyemwawaddeyo? Kyembaga nti Obuganda mubutunze, naye ng'era neryo ettaka lirye, kubanga yateekamu ssente ze. Mukitegedde bulungi nnyo? Mwamuwadde ki in the exchange? Awo tuvuddewo. Kati Museveni alina abantu be bateekateeka. Kino njala kibaga Bayisiraamu, munansonyiwa, abagenda okikwata omunansonyiwa. Simanyi lwaki Abayisiraamu b'omulembe guno bali so excited, basobola okwogera n'okulaga omuntu nti asinga nabbi, asinga Nabbi Muhammad, oba asinga Allah Katonda. Lwaki Abasiraamu b'omu Uganda mutulowoozesa nti Museveni asinga Nabbi Muhammad oba yenkanankana ne Katonda, okusinziira ku bigo ebimwongera nga mulabe ku Museveni nga bawadde ssente? Simanyi lwaki mwambala ne munyuma n'ebigambo bibavaamu tebikwatagana na bintu bya, kubanga weewulirireko. Njagala Abayisiraamu nansonyiwa, njagala muwulire ebigambo bino abasajja bafukumuse nga bali wali mu maaso ga Museveni. Gamba wange, funye chance okwogera, okwogerako naawe era n'okukulabako. Webale kuba musajja mulungi, webale taata abeera omulungi omuzadde. Katonda akutuwangaalize. Ffe tulina saala yonna gye tuyinza kukusabira mbi, wabula tukusabira obeere pulezidenti ebbanga lyonna. Abantu nga bakuneewe Kaguta Museveni. Katonda yakutonda ku bbumba ki, musajja gwe onoosonyiwa okuyita omusajja atanyiiga, atava mu mbeera. Taata weebale nnyo, weebalire ddala. Bye babadde ku mukolo ogw'okutunda Buganda Emmengo, wali nkuddiramu byayogedde. Gamba wange, funye chance okwogera, okwogerako naawe era n'okukulabako. Webale kuba musajja mulungi, webale taata abeera omulungi omuzadde. Katonda akutuwangaalize. Ffe tulina saala yonna gye tuyinza kukusabira mbi, wabula tukusabira obeere pulezidenti ebbanga lyonna. Abantu Mbawulidde. Sigenda kuvuma muntu n'omu, wabula nze neewuunya Abayisiraamu ab'omulembe guno oba eddiini bagisomera mirannamiro, ebigambo bye boogera tebikwatagana. Ino project wano wano, ekifaananyi kino bw'okiraba, wabeerawo abataka, wabeerawo abataka, bawerawo abataka, bawerawo abataka 52. Iyo project wabeerawo wano, wabeerawo abataka 52. Oyo omu oba ono ani? Bano babiri, basatu, bana, bataano. Kuno ne kujja Nyandwe n'abantu be. Noono enfudu y'Emmengo, Kavuyo, Gaalo, Joyce Nabbosa Ssebuggwa, bamugumba ki mukobote, naye abaddewo. Obala abantu baabwe be babaddewo olwaleero, obalaba bulungi nnyo. Akisajja kino singa oba osala walayi n'ofiira muli bakagali ne kakkuba guno omutwe, weetikka mwereere guno. Obale bulungi nnyo. Ogira bulungi nnyo eyo gye balonkinza olwaleero ku ssente z'omuwa omusolo. Kyekyo kye bawaddeyo okutunda Obuganda. Okira bulungi nnyo kye bawaddeyo okutunda Obuganda olwaleero. Naye mujjukire ensonga zino ze nzibagamba nga bazikweka, bazikyusa mpaka olwaleero. Kale mutegeddewo bulungi nnyo, era nawe tuvuddewo bulungi nnyo. Musabire Ssaabasajja Kabaka, musabire Obuganda. Katusooke tuzzeeyo akatambi emabegako katono nnyo. Abansinga emyaka, njagala mugenda kulya ebigambo bino, era njagala mubitegeere bulungi nnyo. Abanaabitegeera mujja tegeeza bazzukulu bano, baganda bammwe. Eggwanga lya Uganda lyafuna obwetwaze mu 1962 paka mu 1970, mpaka 1967 lwe yafuna obutabanguko. Okulwanyisa obwakabaka Buganda obusaanya wo tebutandise leero, bwatandikira ddala mu Magulumeeru nga bajja babukyankalanya. Kale kansooke nkusomere olyoka otegere ensonga zino. At the independence in 1962, Uganda was divided into kingdoms and districts. Mu meefuga mu 1962, eggwanga lya Uganda lyayawulirwamu mu bwakabaka obw'enjawulo ssaako ne district oba ebitundu ebyenjawulo. The kingdom were Ankole, Buganda, Bunyoro and Busoga and Toro. The districts were Acholi, Bugisu, Bukedi, Karama, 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 Karamoja, Kigezi, Lango, Madi, Sebei, Teso and West Nile. Nti waliwo yakutegeeza nti nga Uganda efuna obwetwaze mu 1962, eggwanga Uganda lyayawulwamu obwakabaka obw'enjawulo ssaako ne disitulikiti ez'enjawulo. Obwakabaka buno obwayawulibwamu mwe muli buno: obwa Ankole, Buganda, Bunyoro ne Busoga ssaako n'obwettoolo. Disitulikiti ezayawulamu oba ebitundu ebyayawulwamu mwe mwali Acholi, Bugisu, Bukedi, Karamojja, Kigezi, Lango, Madi ne Sebei, Teso ne West Nile. Tugenda mpola. When the kingdoms were abolished in 1967, Ankole, Bunyoro, Busoga and Toro became districts. Ompuliriza bulungi nnyo. Obwakabaka mu obwakabaka mu 1967, obwakabaka bwawerebwa, era bwe bumala okuwerebwa, obwakabaka buno obumu bwafuulibwa disitulikiti, omuli obwankole, obwa Bunyoro n'obwa Busoga ssaako n'obwa Tooro. Buganda was divided into four districts: Bombo, East Mengo, Masaka Mpigi and West Mengo Mubende. Bakugambye nti ye Buganda yayawulwamu mu bitundutundu bina, omuli Bombo, East Mengo, Masaka Mpigi ne West Mengo saako ne Mubende. Kati bino ebintu biri mu archive, mu tterekero. Njala kubuuza, atlas ze baakuba mu masomero okulaga nti Buganda teri ku maapu, olowooza yabadde yatandise leero? Ziri pulaani za muzungu n'abamukirizaamu okukola information ye okusaanyawo Buganda direct. Bw'otunula bino ebisajja, bino ebisajja biyita ebisajja ebiganda, bino ebisimanya abataka ba Buganda, bano abasajja Abanyarwanda bali Emmengo, bamayiga ne gurupu zaabwe, nammwe abeewunse nga temwe nti bagenda basaanyawo, mutandike okubanyumyako mu ngero. Omanyi nze njagala kuwa information nga nkuwa ne reference nti n'ebintu bino n'ensenda zitumanyi nti tusaanawo. Ono munna Kenya, wulira bulungi nnyo, ono munna Kenya. Mount Kenya mtakaa nje, nitawapea hii story nusu alafu mtoke. Yes. Do you remember the Baganda Kingdom? Yes. Historia tu kufanya. Banga, Kibaki I mean anaitwa nani? Anaitwa nani? Kabaka. Kabaka. Akaja akachukua. Si akawa rais. Wakawa wanaongea the Bagandas, wakawa wanaongea venye saa hizi kuna watu wanaongea hivi. Sisi tuko wengi, we the majorities, we the richest. In Uganda, our neighbor country hapa. Walikuwa wanaongea hivi hivyo. Kama venye Wamnyoro wanaongea, waliongea hivi hivyo. Sasa hivi tunaenda almost 60 years. Baganda, Uganda haijakaliwa na Baganda. Leo hakuna president amerudi pale kama Baganda. And this is what going to happen in Kenya. Mount Kenya, especially Central, kuweka president, it take 50 years. Hii siasa ikienda hivi. Atamanyi mu Luswahili kankunyonyola mukulu kyabadde agamba. Bye mbadde nkunyonyola wali ne nkugaga omuntu omunafu video nage nti gyawukaneko togisobola. Omukulu ono akugambye abamanyi ebyafaayo balifaalinga ku bwakabaka bwa Buganda. N'agamba nti Abaganda abasinga obungi mu Uganda, era omukulembeze yasooka okufuuka pulezidenti wa Uganda yali Muganda, Ssekabaka Frederick Edward Luwangula Muteesa. Mu 1967 buli kimu kyakyankalana, era Abaganda n'Obuganda bwakoma. Nakati teddangamu Uganda fugibwa Baganda, n'amenya ne ku Banyolo. Ne beerifaalingako nga bo abali mu Central Kenya nabo kiyinza obatwalira emyaka 60, emyaka 60 okuddamu okufuna obukulembeze mu ggwanga lyabwe, kubanga Abaganda baayogeranga era balina amaanyi. N'akubuuza we Abaganda now they are nowhere to be seen. Nolaba basajja nga bali mu kusirwa, bali mu kulya buli ssente. Ebintu bye tubagamba bino bya ddala. Omunyarwanda ali ku ntikko ensi agitwala musiruwala. Ojja tuuka nga tokyasobola kukola application nga kuliko Nannyonjo, nga kuliko Mukasa, kuliko Kivumbi, nga tokyasobola giteeka wantu. Kijja tuuka nga n'amakubo g'omu Buganda tosobola kyasobola gayitako, bakuyita Mugande. Batandika okuga nti mwali mwepanka wano waali wammwe, kati baani abaliwo? Kigenda mu maaso n'olwewo ekiri nkimanyi kigenda mu maaso. Bakomedi abadde mu makomero bagamba nti mwagamwe Abaganda mwalina amaanyi, Kabaka aludde abayambe. This is taking place in real time. Nkibagamba mujja kwejjusa. Ojja tuuka nga n'okuyingira nga passport eri mu linnya Muganda, nga bakuteeka kabangali kuva ku kisaawe Entebbe nga bakutwala mu safe house. Mumanyi apartheid yali mu South Africa. Ojja tuuka okuva e Bulaya nga passport ye erimu erinnya Muganda, bakukwata bakuteeke mu kabangali, bakutwale mu safe house bakunyige. Bagenda tuuka nga banoonya Muganda ku Muganda ku kyalo ku kyalo bakunyige. Kati waliwo enfa gye mutamanya bagibattamu abantu ku byalo. Kino kyogera kiri mu Buganda. Mu Kato Corridor gye tuyita Luwero Triangle, abasajja Abaganda babatta mu nzita eno. Bayinza okukubisa booda n'ekutubaga nti just an accident. Bayinza okutega gye munywera omwenge ne mubakyaliibo ne bakutega obutwa n'ofa. Abala mmotoka ziva mu bbanga n'ejja n'emukuba. Bakuba bataka bokka, towulira nti waliwo Omunyankole gwe basse, oba waliwo Omutoro gwe basse, oba waliwo Omunyando gwe basse. Baganda Abannakabala ba indigenous abaasigalawo, ye nzita gye bali mu battamu. Mbagambe buno video mugenda zijjayo. Kye mbagamba kiri e Bunyoro, Omunyoro takyasobola kwogera mu Bunyoro. Kyembagamba kiri mwankolo, munyankole, nakabala mwankole tasobola kwogera. Mujja tuka ku kyalo kyonna nga kiriko bagamba n'ogwo bonna nga Banyarwanda ng'Omuganda ayinamu emunyu bagenda kuforcinga oveeko ku kitundu ekyo, and it is taking place right now as I speak right now. Ojja tuuka ng'Omuganda tosobola kubeera ng'ofuna intake okuteeka mu university osome nga tekikyasoboka. Ojja tuuka Omuganda nga tolina w'osobola kussa mudaala gukola bizinesi mu Buganda no mu Kampala. It is taking place. Ojja tuuka Omuganda okutikka container eva Singapore, Malaysia, Dubai, China, America nga tesobola kuyita ku revenue. It is taking place right now. Ojja tuuka mu banka nga tokyasobola kujja loan, bw'oba ogijja bajja kugamba nti 50-50 okufuna loan. It is taking place right now. Muganye okuggula obwongo bwammwe, mulwanyisa muganda munna muno, balaba bawuba amabeere, bawuba empale, kubanga oli esisitimu gy'akozesa kozesa baganda bannaabwe balwanyise baganda bannaabwe. Eno video eyinza okurepresentinga eya Sande ne sijja ku Sande kuba buli kimu ngenda kibagamba mukitegeere. Genda onoonyereze buli kkomera eri mu Buganda, ebitundu 70 ku buli 100 abaliyo Baganda emisango egibavunaanibwa tebalina misango, abaggyeko amataka gaabwe. Bya bufuzi, teriyo misango mirala. Bajja tuko bakolako profile buli malwaliro ge mukolamu mu nsi yonna ng'omuntu kati mbadde temukimanyi. Na kino kankiba buli abali mu diaspora mujja kumpa reference later, mujja kumpa reference. Eno security alert, whoever who stays in diaspora ng'oli mu system ejjanjaba oba eddukanya business, njagala nviira ku live eno nsange ku reference. Mukimanyi nti abaluzinze emirimu nga mubadde mukola mu malwaliro, recommendation zaakolebwa abantu bennyini abeeyita Bannayuganda nga baakabano bali mu department zemulimu, n'awandiika ebbaluwa n'akuwandikako poor recommendation oba n'akusetinga ekintu bagoba ku mulimu. This is a well organized setup okuva ewa Museveni okutawaanya buli Muganda yenna waali. Ekyo mujja wenviira ku live eno ngenda sanga conference mu America, Canada, Bungereza ne mu Europe. Abantu abalusinze okuluzinga emirimu gyabwe Baganda nga bakolako malisi baakabano, wabula erinnya alina Ganda yarecommendinga yakusetinga ekintu ne bakugoba. Eyo ne program we to frustrate you. Abasinga obungi abaluzinze asylum application zammwe abakikola baakabano, amanya balina ga Kiganda. Abasinga obungi abaluzinze citizenship zammwe abasinga okukikola okuwa recommendation okuwandikako date bonna baakabano, amanya balina ga Kiganda, kuba that is part of operation eri okugenda maaso mu nsi yonna nga Museveni agikola naye temukimanyi. Abasinga obungi relationship zammwe zonna zifudde mu diaspora. It is well arranged and it is in program nga bakikola. Mugayo bitegeera kuba temwagala kutegeera. Gw'omanyi nti ku kisaawe Entebbe buli lunaku ekitono ennyo Abaana Abaganda abalemesebwa okufuluma ku kisaawe ekyo basukka 15 mu ssaawa 24. Abaana abalemesebwa okufuluma eggwanga eryo nga balina visa, balina show money, balina buli kimu, balemesebwa okufuluma eggwanga Uganda ku lwakuba nti Baganda. Olwokuba afunye visa ye Canada, afunye visa ya Europe, afunye visa ye Bungereza, afunye visa, ne bamulemesa wekakanya. Mu ssaawa 24 abaana wakati wa 15 Abaganda balemesebwa okufuluma eggwanga Uganda nga bagenda mu nsi ennene. Wabula mu Middle East they can let you go. Wamanya olina two options, either oyinza okugenda n'otuukayo n'ofiirayo oba ne bakuttirayo. Bw'oba ogenda mu Middle East bakuma kubanga eyo ogenda bagagenda. Mu nsi ezaakulaakulana abaana bangi babalemesezza ennyonyi. Mujja biraba, mujja bitegeera mpola mpola. Mu ddakiika ezisemba bano bano abo abo akabonero muggo, akabonero muggo abakamafuleji nga nti Baganda, abo akabonero muggo abo huyu anti akabonero kaabwe muggo. Mulumba mingi mukweseeti nga beese egulooza nti mulina bantu bammwe, si bantu bammwe. Abo akabonero muggo abo. Mujja kikakasa kati. Njagala Pastor Sirwadda saakumaliriza ku Lwokutaano. Njagala olwaleero ebigambo bireme kuva mu nze, bive mu muntu omulala, kubanga saagala ogambe nti nayogedde ebigambo nga biva mu kamwa kange. Nakugambye bye nakugambyeko okusinziira ku mboozi nga bwe yabadde gye wayogeddeko. Njagala kusooka kujjukiza bantu lwaki twayogedde ku Sirwadda mu reference. Bw'atyo bwe yayogedde. Nguba wano akuba ennanga aliwo ono yimirira gwani siwulidde gwe Lubega eyo no ye Lubega omukyala yani yenna matufu bakubyeyo akagalo kamu wali teyakola nsobi. Mulina abaana bameka? Balina abaana bana. Kati waligali nti tayinza kuwasa mwannyina n'azaala, balina bana. Osobola okuwasa omuntu eyeddira omuziro gwo. Beba Abanyarwanda yenkola yaabwe. Kati wano wenjagala omugambira leero sigenda kudda mu njala kuwa abantu abamu nze ebyange mba nabikugambye dda. Wano wenjagala okuzanya eddakiika emu nkuwa omuntu omulala akunnyonnyole bw'ati. Lwaki mutugamba okukola emikolo 3 mu mbaga emu? Omuwala mulabye anjagala nange mwagala, ate ne tukyala. Tukyala waani? Wa senga. Senga ate yeki mu bino ebintu kyeki? Kubanga consent, okukkiriza okufumbirwa n'okuwasa, ya mulenzi na muwala oba mwami na mukyala. Kati ate senga naye afuuse ensonga mu Buganda, kati yafuuka nsonga. Oyo naggwa mugati ate kakati. Okay, Pastor Serwadda, Saara tukaane naawe, ngenda kuwa omuntu agenda okukunnyonnyola olwaleero. Naye nze mbuuza ono mukyala wo Frida Serwadda ono, oyo si mukyala wo Frida Serwadda oyo? Nti ye oyo si Frida Serwadda mukyala wo? Nti ye. Noonya amanya ge ag'ekiganda gakyambuze, noonya amanya ga mukyala wo Frida Serwadda gakyambuze amatuufu, naye bajja kugamba wamuwasa mbaga. Kansubire nti wamusanga mu kidandali, tewayitako wasengaawe. Era nze njala kukubuuza munnange, mumpulire bulungi nnyo. Mwami Serwadda, kano bajja kakutuusa. Njala kukubuuza, mukyala wo tayina bannyina? Mukyala taata wa talina bannyina betuyita basenga? Ffe mu Buganda emisegaso gy'abasenga mingi, era ndi wano okukubuuza. Mwettanira nnyo abakyala Baganda kubanga baba batuuzibwa, baba basomesebwa era nga bayigirizibwa. Kansubire nti mukyala omusanga teyasenya nku. Oba yasenya enku, ani yamutwalanga okusenya enku? Si senga Serwadda? Kano bajja kakutwalira, ojja kukasangayo. Kansubire nti mukyala otomusanga mu kidandera mu kyangala ng'ali awo. Njala kukubuuza obanga alina basengaabe abazaalibwa njitaawe, kubanga tugamba nti singa tewali mukyala wandinzadde, olw'ensonga nti baganda bataatawo bonna abalenzi oba basajja babeera bataatabo. Kati ne sengaawo, olw'okuba nti mukyala ye azaala afulumya, singa tabadde mukazi naye yandibadde akuzaala, yandibadde kitaawo, naye ye alina omugaso gwe. Lwaki sengaawe? Nange wenkubuuliza, mukyala wo Freda, nga mwagala, simanyi omuganda, naye mwagala nnyo abakazi abaganda kubanga babayigiriza okutyaba enku. Ani yatwala mukyala wo mukuki? Ani yamuyigiriza okutyaba enku, oba teyatyaba nku? Bo mwagala nnyo, mwagala nnyo abakazi abatyabye enku. Ani yamuyigiriza okutyaba enku? Gyemigaso gy'abasenga. Mwe basajja mwe abemagalazanga kaamu gyeri ku malaalo oba embwa ensibe ku ggaali ng'egenya owunyiriza olusu ng'eneetera okudda gyedda ng'endobe gye bagitutte, mwegendereze nnyo okukyamya obuwangwa bwanne n'ennono. Ah, baŋŋambye nti ye Namakula Frida, weebale nnyo. Baŋŋambye nti Namakula, bw'abanga mukyala we ye Frida Namakula, ate kubanga ssenga we yamutwala n'atyaba bulungi enku, kwe kumwegomba nakati akyali bufumbo. Kati gwe mugaso gwe gumu ku migaso gy'abasenga. Sijja kulwaza leero, ebigambo tebigenda kubeera byange, bigenda kubeera omusajja mukulu ono abikunnyonnyole bulungi nnyo emigaso gy'abasenga, kubanga tuliwo okuyiga. Ompulidde bulungi nnyo? Ah. Senga ye mukazi azaalibwa ne kitaawo, era bombi buli omu ayita munne mwannyina. Ebiwanuuzibwa bigamba nti senga kigwayo nti singa teyali mukazi yandibadde taata. Gino gye gimu ku migaso gya ssenga mu Buganda. Ogusooka, okuyigiriza abaana naddala abawala emirimu egyo egikolebwa abakazi baleme kunyoomebwa bwe baba nga bakuze. Omugaso ogwokubiri ogwa ssenga kwe kumwa bamulekwa enviiri mu lumbe, nga kino ssenga akikola jjajjaabwe omukazi taliiwo. Omugaso ogwokusatu ogwa ssenga, ssenga akola n'omulimu ogw'okuyigiriza abaana mu kika singa jjajja era abataliiwo. Ssenga omugaso ogwokusatu akola omulimu ogw'okuyingiza abaana mu kika singa jjajja waabwe taliiwo. Ogwokuna ogukolebwa ssenga, omuwala bwe yazzanga omukono emabega oba okufumbirwa musoke oba ng'asuulumbye, nga ssenga y'amuyigiriza ebyokukola omuli okuba omuyonjo, ate era n'okumukubiriza aleme kweraliikirira olw'embeera yonna buli lw'anaabanga agituuseemu eyo. Omugaso ogwokutaano ssenga gw'akola, ssenga akola omulimu ogw'okuyigiriza abawala okukyalira ensiko n'okubayigiriza okukola ebintu byonna ebitali bimu ku mibiri gyabwe kibaweesa ekitiibwa nga bali eyo mu bufumbo. Ekyomukaaga, ssenga akola omulimu ogw'okuyamba bannyina beewale emize gamba ng'obukaba n'obwenzi. Ensonga endala, edda ssenga ng'ayamba abaana abawala abazaaliddwa bannyina okubafunira abasajja abassibwamu ekitiibwa bagende mu bufumbo era obussibwamu ekitiibwa ng'abasajja abo babawasa mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Wadde ng'ebiro bino oluusi bangi bafumbiddwa obufumbo ne bakottokera busa kubanga beerondedde abasajja abatagwa mu kiti ekyo ekissibwamu ekitiibwa. Ensonga endala, ssenga y'akulira emikolo gyonna egya muwala we naddala egimuteekateeka okufumbirwa ekiyitibwa okuvuma omugole. Era ssenga alina emikolo emirala gy'akola ku muwala we muwala wa mwannyina agenda okufumbirwa ng'oggyeeko okuvuma omugole. Ekirala, ssenga atuula n'ateekateeka n'awerekera oba okutwala muwala wa mwannyina mu bufumbo. Era awo ne mu kisenge bba gy'amututte ssenga abeerayo nnyo ng'amuyamba omuwala oyo aleme kukola nsobi eziyinza okumunyoomesa ew'omusajja gy'afumbiddwa. Ensonga endala, ssenga ayigiriza omwana omuwala oba abaana abawala empisa ez'omu buliri ng'afumbiddwa kubanga edda abawala baafumbirwanga bato abayitibwa embeerera. Ensonga endala, ssenga omwana omuwala bw'afumbirwa n'asangibwa nga mbeerera, ssenga atwala olubugo, ennaku zino eba ssuuka, oluvudde ku buliri ng'olubugo olwo singa amala n'alutwala ne balusanga nga lulimu ekituli nga kitegeeza nti omuwala oyo teyakuumibwa bulungi naye bwe lutwalibwa nga teruliimu kituli olubugo olwo nga kitegeeza nti yasangiddwa mbeerera. Ensonga endala, omuwala bw'afumbirwa ssenga y'aggya omuzigo mu kkubo. Emigaso mingi egya ssenga era ku mukolo ogw'okufumbirwa omugole ssenga abaawo nnyo okumuyamba okukolerwa byonna ebikolerwa omugole. Omuwala bw'afunira olubuto ku luggya ge gayitibwa amawemukirano. Era ssenga akola omulimu munene nnyo okuyamba omwana oyo omuwala okumalawo amawemukirano. Ku mulembe guno ensi eyonoonese nnyo ky'ova olaba nga ne bassenga bangi ne ku mikolo egisinga bapangisa bapangise. Edda nga bassenga balina obuvunaanyizibwa obw'okutuukiriza naye kigenze kireeta embeera ey'obwassenga okufuuka ey'okupangisa obupangisa emirimu gyonna n'obuvunaanyizibwa ne bufa. Mukulu Ssegwadda de Rwanda ng'obudde obudde Rwanda butuuse. Ompulidde ssebo Sserwadda, oli mu kyaki, olina omutwe gwoya gw'osomesa Bayibuli era olina omutwe gw'obuulirira abantu abafumbo era gw'obagatta n'obuuza omugaso gwa ssenga. Kati Sserwadda de Rwanda ng'obudde obudde Rwanda butuuse, mulekeraawo okuddira empisa zammwe ezabakwata minyira n'egyemisekera nnyuma okutandika okwona obuwangwa bwaffe. Tukimanyi mwaffe mwamwe temwawula. Kyovula amagezi mulina matono nnyo bwe gati, bw'ozaala mwannyoko nga mulina bali mufaanagana amagezi mugenda kuzaala ddofi. Bwe mukwatagana gwe kennyini mwannyina taata w'omwana nga ddofi, n'azaala omwana nga ddofi, nga ne ssenga w'omwana ddofi, kati ne mwezaala mbwe mutu mujja kuzaala ba fidodido. Ekyo mugaanyi okitegeera. Kati sirwadde adde Rwanda ng'obudde obudde Rwanda butuuse. Nsaasira endiga ezibeera mu kyaki nga ziri omusajja ayogera Oluganda naye nga by'ayogera tabimanyi. Serwadda oba Segwadda dde Rwanda ng'obudde obudde Rwanda butuuse. Ensonga z'Abaganda ne mu Buganda muzeesonyiwe, mubbe, munyage, mutemule, naye obudde bugenda tuuka mulina okusasulira buli kye mukoze. Tujja kusigalawo nga buli kimu tukikola nga bwe kirina okukikola ng'Abaganda. Mwe mudde mu bintu byaffe mubivuluge, naye amazzi gakulukutira gye gaali galukutu, amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Ompulira bulungi nnyo. Buli kimu kivuluge nga mukyagala, tujja kuddayo. Nyongera ojja bajjukiza mwenna Abaganda, Abanyoro, Abasoga n'Abatooro nti ensibuko yo bwe buwangwa bwo n'ennono. Atamanyi nsibuko yo tomanyi gy'olaga, era atamanyi gy'ava tamanyi gy'alaga. Omuzungu takusiba akatambaala ku mutwe naawe n'ofuuka enswa z'oku kkubo ebigazamba ezitamanya obuwangwa n'ennono. Ne Bibuli yennyini ekugamba nti sajja kusadda kudibya mpisa za nsi na bulombolombo. Buli nsi erina obulombolombo n'ennono bwayo. Okujjako gwe alowooza nti osinga Yesu, gwe alowooza nti osinga bajjajja abakusinga abakusanga abakusookawo, kitegeeza nti gwe wabuuka amacco mu kutegeerako, naawe kennyini weebuusabuusa. Buli lwoba nga weebuusabuusa mu ntegeera, y'ensonga lwaki ne Serwadda yeebuusabuusa mu ntegeera ye okwogera ebitakwatagana ng'empale za Museveni. Bwe nsukka wano mba mbalimbye. Akatambi wattu nkafundikidde, tujja kukwatagana ku lunaku olulala lwonna bwe naba nfunye amaanyi agajja ku Sande mbimuli nja kujja. Naye ndi munyiivu, nsuze ndi mwennyamivu nnyo olw'Obuganda okuba nti butundiddwa olunaku olwaleero. Era buli awulidde vidiyo eno gitambuze mpaka etuuke ku buli muntu yenna. Sikaka muntu kutegeera bigambo ngeri gyambitegeddemu oba nze gye mbyogeddemu, wabula oli waddembe okujja mbyojje mbyotasobola birekewaawo. Twalumbibwa akabwa ne nnyiniko. Obwa buno bwajja tetubwetegekedde, wabula ate kati butuluma enteega. Munnange bwambala ne bunyuma bwe butandika okwogera olowooza nti Buganda bwa wano, kumbe bubwa bwesegguusi obwa obwajja nga bune bakaba butambula, kati butufuukidde ekizibu. Munnange naakulaba katono aba akyadde, vidiyo ngifundikidde. Awulidde tegeeza munno. By'owulidde bigambo bikulu nnyo. Mulina abaana, mubakuze nga mbabuulirira Obusoga kyeki, Obunyoro kyeki, Obutolo kyeki, Obusoga kyeki n'Obugisu kyeki. Mubuulire abaana bammwe, mukimanye nti obuvo n'obuddo bwoyo ensibuko gy'oli oli muddugavu. Mu bbaluwa ezawandiikibwa mu Bibuli tebawandiikiranga mbakaddugala, era temwene mwakuŋŋaanya nga eryato lya Nuwa lisomba baali bagenda oddituulamu. Njala muggula obwongo bwammwe era mutegeere buli kimu kye twogera wano. Tukyongera okukijjukiza okutegeeza nti ffenna ffenna tuvunaanyizibwako ali omuntu ogwo bamuyita Katonda. Teri amanyi bw'afaanana, teri amanyi gy'asula, wabula ali mu ggulu ffenna gye tutasobola kutuula oba kutuuka. Nyongera okukujjukiza, buli kyokola kyonna fuba okulaba ng'oyogera ne Katonda wo. Weewale nnyo abantu abagenda okukubuzaabuza. Weewale nnyo omuddugavu baga nti amanyi eddiini okusinga abaagimuleetera n'okusinga okwongera ku nsonga ezikwata ku jjajjaawo. Jjajjaawo y'ensibuko yo, nnyoko ne kitawo ye Katonda wo ku nsi kuno. Ennaku zo zibeere nnyingi nnyo. Weewalenga nnyo okubuzibwabuzibwa okutwalibwa mu nsi etategeerekeka. Mukama bakumi atakumira mpeera bw'alaamwononeka abalyewo ova. Vidiyo ewedde, tujja sinkana ku lunaku olulala lwonna. Mweraba.